Mbalamusiza nnyo baganda bange abali ku the updates online page. Mwebale kubaako, mwebale kubeeranga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Bw'otuuka sharinga yita munno tubeeko ensonga ezimu ze twogerako mu ngeri emu oba endala. Mbategeeze embeera gye mpiseemu etabadde nnyangu, okunyigirizibwa kw'empiseemu okutabadde kwangu, olutalo lwembaddemu nga ndi mu kkomera bansooka ne bantwala na Lufeenya nga tuliyo ne pulezidenti wange, ne bamala ne banzijjayo ne bantwala mu kkomera Ekirinnya, ne banzijja Ekirinnya ne bantwala mu kkomera e Bugembe. Olutabaalu terubadde lwangu naye mwenna abambeeredde mbambi mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sharinga yita muno Mr. Update mbeeko ensonga ezimu ze sharinga nammwe, mbeeko ebimu bye mbabuulira ate nga ne leero si bakwebeereramu. Abasajja babadde baagala baddemu bankoleko li arrest naye nga kye bannwanyisa lwaki badde baagala okuddamu okunkwata olw'okuba njogera amazima, olw'okuba njogera ensonga erumu omuntu wa wansi, olw'okuba nasalawo okwebeereramu kubanga kino kye bankoze tekigenda kummalamu maanyi. Bankuba nze Ssegirinya gwe mulaba wano, bampisa bubi, bankola buli kintu kyonna naye ate bampadde buwi maanyi, bampadde buwi maanyi. Okutulugunyizibwa kwonna kwempiseemu, okunyigirizibwa kwonna kwempiseemu, abasajja ne batuuka n'okunzibakewo essimu zange ne bazibba ne bazitwala amazima ga Katonda mu ggulu. Nze nvudde mu kkomera ng'oyinza ogaba bankwata sina kyennyina, simu zange zonna. Abasajja abo ab'e Lufeenya Osisaidi manyi kwe muli mulaba because era bye byankwasa bino bya live. Lwaki mbeera njogera ku live? Lwaki simu zange ne muzitwala Osisaidi ow'e Lufeenya ne Regional Side ow'e Lufeenya ne mutwala essimu zange ne muzibba. This is theft. Simu zange ne muzibba era essimu zange ze mumanyi ezibeerako teziriiko. Oyenna aina obuyambi bwonna bwayagala okunnyamba, essimu zaffe ziri sinaba kuzizzaako naye ngenda olunaku olw'enkya kulaba nga nsaza layini endala zibe nga zisobola okubeera connected. Naye ng'essimu ezo banzinzibako e Nalufeenya. Nali nzirina natuuka mu kaduukulu nga nyina essimu ne bazinzibako ne bazinzijjako ne bazitwala. Ng'enseeraba kwegamba embeera ey'okutulugunya omuntu wa wansi, naye tetujja kubeera nga tuzikiza, tujja kubeera nga tuwummuza. Nja kulwana paka ku muntu asembayo. Bino bye mwankoze, bino bye mwantulugunyizza, bye mwansose, ngenda kulwana paka. Mwampadde buwi maanyi, mwampadde buwi confidence, mwampadde buwi courage, byonna bye mwankoze era bino ngenda bibabuulira abasajja bo bye bankoze. Abasajja bo bankoze ebintu ebimu mbirowoozaako ne njagala Ssegirinya n'okukaaba amaziga, naye kwegamba ate bwe naakaaba lijja kuba ssanyu lyabwe bagende nti tumunywezezza. Temunnanyweza, temunnaba kunnyweza. Nze nvuddeyo sifaananika. Ne bantwala banzijje ku prison okundeeta mu kkooti nga ninga omubbi, nga ndi kumpingu Ssegirinya, nga ninga omubbi amazima ga Katonda mu ggulu. Enkwatibwa gye nakwatibwamu ng'oyinza ogannasse muntu, ng'oyinza ogamba ndi mubbi ne mumpisanga omubbi, ne mumpisanga omutemu, ne mumpisanga omutujju. Enkwata abasajja abo gye bankwatamu bannange, buli lwe njijjukira bwe nti nali manyi oba kiki ekibaddewo, nali manyi oba nkoze eki. Mu bantu bonna abaali awo bonna amazima ga Katonda mu ggulu twaliwo abantu nga 3 bajja ne bavumbagatira nze. Abasajja ne bagenda nga bankuba, banninnyalinya, bansambasamba, bankubye. Eyo drone eyo erimu abatemu, eyo drone gye bantwaliramu erimu abasajja abatemu bakifeesi. That's why bajja bakwese feesi nga bambadde obukookolo. Batugamba Nalufeenya bagitereeza, Nalufeenya yafuuka poliisi. Tebeeranko poliisi, saagala balimbalimba. Nalufeenya is no longer police. Nalufeenya is a torture chamber. Mwalaba bwe baali banzijja ku ssiini nga bantwala, olaba banzijjawo bwe batyo, gwe okufumiitiriza ng'olwo gye baali bantwala in broad daylight, ng'enseeraba nga kamera ziri awo nga buli omu atunula bw'ati. Ne banzijjawo mu nzijjawo embi, ne bankwata abasajjawo bakifeesi bakawuula abatemu, aba flying squad abasajja bwe bankwata, ne bankwata ne banteeka wansi
mu miteri eyo wakabangali ne baninnyako ne bagenda nga bankuba ebigala by'emmundu muno mugongo monna nga bagenda bansota bagenda bansamba amazima ga Katonda mu ggulu abasajja abo nayisiddwa bubi era nteeka okuddukira mu bakakiko k'eddembe ly'obuntu mbabuulira mazima tetuyinza kusiriikira abasajja abagenda bansota bagenda baninnya naye ng'ekinnangwa mbabuuza nkoze eki ng'omusango bannanga lwaki owagira Kyagulanyi is supporting Bobi Wine case okuwagira Kyagulanyi Robert Sentamu nga presidential candidate mukama wange omuwagira musango era okubanga okuwagira Kyagulanyi musango mukyankuba nze mugenda kunzita mbabuulira mazima mwampadde buwi courage mwampadde buwi confidence eyongera kumuwagira ngenze mu court unaku olwaleero ate bantaddeko fayire endala badde bagala badde mu bankwate era envawo gyenvuddewe badde ya kikomando nnyo envawo gyenvuddewo singa mugirabyeko mwenna mwanditidde nga nvawo ng'omubbi ninga eyabbye ninga eyassa omuntu nga n'omubbi tebamuyisa bwe batyo kifesi tebamuyisa bwe batyo nze mbadde mu kaduukulu kamu n'omuvubuka eyatemaatema abawagizi ba Kyagulanyi bana mu kaduukulu kamu nga gwendimu naye nembuuza naye yono naye bamuleetanga nze bwe bandeeta bamukwatanga nze bwe bankwata yasanga abawagizi ba Kyagulanyi bamuyita Simba abeera Namisindwa oyo mvubuka sigenda mwerabira mbadde naye mu kaduukulu kamu ebuwenge nga tuli mu kaduukulu kamu naye mu mazima ga Katonda mu ggulu omuvubuka oyo yasanga abawagizi ba Kyagulanyi nga beetisse ekifaananyi nga bomanyi bambi bana abaana baffe abawagizi nga badde babana bo wakiseka we bakola ne bakwata ekifaananyi kya pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Sentamu ne bakyetika ku mutwe ne bagenda nga batambula bakyetise oyo muvubuka bamuyita Simba mulese mu kaduukulu egundi gyembadde gyembadde gye badde bansibira mu mazima ga Katonda mu ggulu yasanga abawagizi ba Kyagulanyi bananga beetisse ekifaananyi kye n'abakwata n'abagala tubatwala ku poliisi lwaki mwetisse ekifaananyi kya Kyagulanyi omuvubuka oyo gwe bayita Simba era muleseyo mu kaduukulu ne bakina bakyetaagisa kusitula kakiiko kaddembe lya buntu mbatwalayo balabe omuvubuka oyo eyatemaatema abawagizi ba Kyagulanyi ngenda batwalayo omuvubuka oyo yabasanga bana nga beetisse ekifaananyi kya Kyagulanyi n'abakwata n'abagamba mbatwala ku poliisi gye yabatwala n'abakyamya mu kasiko n'akwata ejjambiya mu mazima ga Katonda mu ggulu n'atemaatema abawagizi ba Kyagulanyi bana abawagizi ba Kyagulanyi bana ali mu kkomera ly'ebugembe gyembadde bugembe prison abawagizi bana mu mazima ga nze mbadde sirabanko kintu kyantiisanga bwe kityo era ali mu kkomera eryo ebugembe bamuteekako gwa mada naye mpulidde nti ali mu kukola nteekateeka bamute neŋŋamba kenfulumya ebweru nnyina okulwana olutalo olwo banfa kanfe Seggirinya neŋŋamba olwo olutalo nnyina okululwana yatema abawagizi ba Kyagulanyi ali ku musango gwa Madoomo naye mpulidde bali mu kukola lukwesikwesi aba NRM bamute afulume ebweru ŋŋambye ekyo sigenda kusirika ne bakina bakyetaagisa kukunga abantu tugende ku kkomera eryo oyo nvubuka avunaanibwa emisango gye yakola tasaana kubeera mu kaduukulu kembaddemu nze gwe bakwata ne banteekako inciting violence nembeera mu kaduukulu kamu n'omuntu eyatema abawagizi ba Kyagulanyi bana abaana bana yabatemaatema n'abatta mazima gala mugulu kandi imagine yabasanga beetisse ekifaananyi bamuyita Simba abeera Namisindwa ali mu kaduukulu ak'ebugembe gyembadde Seggirinya nga ndi mu kaduukulu kamu naye nga Seebaka kuba bwe baŋŋamba nti yatemaatema bali n'abatta nga gwe musango gumuvunaano gwa madda tuli naye mu kaduukulu kamu nga Seebaka nakimanyira nga ayinza okujja n'antuga omuntu asanze omuntu nga yeetisse ekifaananyi mu mazima ga Katonda mu ggulu n'abatemaatema bana bamukwatanga nze bwe bankutte nabuuzizza nenga nti one bamuleetanga nze bwe bandeese nebanga nti tebamuleetanga gwe ensi enkwata gye bankwata mu buli omu agyewuunya bwe batyo enkwata gye bankwatamu si gye bakwatamu omusajja eyatema abawagizi baffe bana abawagizi ba Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu bana n'abatema obufiififi bwati era omusanga ali kugwa Madoomo naye kyennuwaana butayimbulwa because aba NRM bakola kinene nnyo ayimbulwe addemu akomewo ebweru addemu akyunye buto addemu akole effujjo lye lyeyakolanga that's why nwana bwezizingirire tajja kuyimbulwa nga Seggirinya nkyali mulamu mbabuulira mazima kino kyampadde buwi maanyi bamuyita Simba
abe namisindwa mumumanyi ayine edduuka namisindwa namukozeeko survey nalwakuba aliwe tubadde nga toyina woyisa simu toyina wosobola kuyisa simu naye namukozeeko survey yonna era mulina bwenti neka ni imagine nga ndi mukaduukulu kamu n'omuntu bw'atyo eyatema abawagizi baffe banna n'abatta mu mazima ga Katonda mu ggulu ngenda kufaafaagana naye sinnazikiza basajjamu aba SFC basajjamu aba PGB basajjamu aba Flying Squad amigo gye mwankubye mwampadde buwi confidence mwampadde buwi courage eyongera kulwana lutalo paka nga Uganda ne choose ne munkwata ne muntu lugunya ne munkuba kati nga munkubira kisegirinya nali nkoze eki obabuuza segirinya nabadde nkoze eki ne mutakomoko essimu zange ne muzibba lwaki oyogera ku Kyagulanyi lwaki okola booti omusango gwe munnange ogw'okuwagira Kyagulanyi mumpadde buwi maanyi gamuwagira oyo ye mukama wange ate mwagala temwagala ye president wa Uganda ddako ekyo mbabuulira mazima ekyo mwagala oba temwagala Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wa Uganda addako bankwata batya lwakuba nti mbija ngenze mangu nnyo nenjagala obba wa story nga bwe yajja empisa gye mbadde mpisibwamu bwe bantuusa bankola biki be badde bankola biki be bantuusako kyovalaba ali kuno ng'agamba nti Nalufeenya police station baba bakulimba Nalufeenya is a torture chamber njagala tandika kubeera nga mbatembera byajja bitya nva wano ndoza mujjukira bulungi nnyo embeera yaliwo nali nakava eruka nga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bamutulugunyiza nga nange segirinya waabwe nange nga ntulugunyiziddwa ne bwe nafuna mu lungu banguba ne nga ati ate mukama wange ali mukomera ate embeera gy'alimu si nnungi ne ngamba nti nyina okusooka nnwane ndabe nga mukama wange at least afuna obwenkanya bwe nakomawo ne nzija ewaka ndoza nakyusa bukyusa ngoye emmotoka nengivuga nenjolekera ogende Nalufeenya ndabe mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu embeera gy'alimu mba ngenda nga ntuuse mu kkubo mujjukira bulungi nnyo nga ntuuse ndoza nali ntuuse Zigoti nga ngenda ng'oyise ku luguudo luno olwakayunga waliwo ekitundu bakiyita Zigoti ndoza abali kuno mwenna mumanyiiwo mba ngenda ne bankubira essimu ne bangamba nti Segirinya waliwo emmotoka ezijja naye emmotoka ezo ezijja ziyinza okuba nga Kyagulanyi bamuggyemu mu magezi emmotoka ezo omujjukira bulungi nnyo nenzigoberera nga tezimanyi nenzijja emmotoka ezo nenzituusa paka Magere bwe zituuka Magere ku gundi ewasooka ne ziyitawo ewookubiri nawo ne ziyitawo nga tezikyamye kyennakola nengamba nti tetaliimu ekitegeeza bali badde batuzanyira buzanyizi ku bwongo kyennakola Segirinya wamwe nga emumanyi nenziramu nengamba nti kati nzizeeyo okusula wali Nalufeenya ne mukama wange kuba mukama wange ng'ali mukomera nga bamukubye nga ndaba nga bamutulugunyiza nga nange Segirinya bankubye n'empisa gye bayisaamu Kyagulanyi n'enkwata gye bamukwatamu amazima ga Katonda mu ggulu nga sisobola kubeera nga sibeerawo kyennakola nenkwata ekkubo nengenda nentuuka Nalufeenya nengamba nti nsula wano wabweru era nasula mu mmotoka ndoza mwenna mwandaba nengamba paka nga mukama wange bamutadde obanga mulabyeko embeera gy'alimu waffe na twali tumanyi nti mu Uganda waffe enkuba gye bamukubamu teyali nnungi entulugunya gye bamutulugunyamu teyali nnungi nengamba ngenda sulaawo era we nasula amazima ga Katonda mu ggulu ne Bonalebo Nabiira ne muganda waffe Lewisi ne muganda waffe Joero Ssennyonyi ne tusulaawo ffenna naye mujjukire nti ekiro kyonna nasulamba wa updates zonna ezikwatagana ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'embeera gy'alimu etaali nnungi munenga twebakaawo mu mmotoka ekiro abasajja abo bandaba abapoliisi nga nze ndyawo ne bajja ne bagamba nti Segirinya kazze kati mweyongereyo eri wano temugenda kusula we tubadde tubawadde okusooka ono Segirinya kazze kati mweyongereyo nga batukwata nga batusese waliwo petrol station eryawo nga batujja ku mulyango awo gwe Nalufeenya we twali ku Kota Guard nga batujja ne ku petrol station ngamba gata wali kyakola katugende twebakeyo olwo bakikola olw'okuba Segirinya Muhammad bandabyeka basajjakala olwandabako ne bakyusa face ne boogera kino ne boogera kiri ne bagata wali mutawaana nga banoonya tuyombagane nabo ekiro bankwata oba batukwate batubonyebonye batulugunye batukube emikono tugamba nedda bano abantu katubaleke tetugenda kukola ki tetugenda kufaayo munange kyekyaddako Segirinya kyekyaddako muganda wange Abibu Musayi gwa Bobi angambye Segirinya
essimu zo bangambye bazibba njagala kusonderako mwebale nnyo essimu zange bazibba era essimu eri enkadde gye mbadde mumanyi essimu yange eri enkadde gye mbadde mumanyi teriiko nnyinawo essimu kati ya mukwano gwange gye nkozesa era alina kaalina kusobola okukanteera nemba nga nsobola okufunayo essimu endala esobola okutuyambako okukola emirimu eno yo si yange n'essimu yaffe eri enkadde gye mumanyi mu kiseera kino teriiko naye enkyangera kukola replacement tugizeeko mugana nga Abibu thank you so much enamba kanje kuteereko wano n'amannya geerimu webale nnyo muganda nga Abibu webale nnyo webalire ddala Abibu wange esegirinya erimanya ga Bosco ye namba apparently je ndi mukozesaako erimanya ga Bosco Kasaga ye namba eriko Kasaga mumanyi bulungi nyatero baweereza ye namba kati je ndi kombudde buno je tuyinza okubeera nga tukozesa gwe agamba nsegirinya tukwatizeeko kino odemofone simu endala zonna bene bintu byange bene babitutte naye siyinza kubeera nga nzikiza era nja sigala nga nwana olutalo olw'omuntu wa bulijjo mbadde mbanyumiza munnange nga batugamba mbu tweyongereyo tugende eri ku petrol station waliwo ka petrol station awo ku mulyango ogw'e Nalufenya ne tweyongereyo tugenda ka petrol station bali baagala tugaana ekiro ekyo bambonyebonye bantulugunye bankole buli kintu kyonna ne bagana edda tweyongereyo ne bonna bira bakansere wisi muganda ffe secretary general honorable Joel Ssenyonyi twasulaawo munnange enkeera nga bukya bwe bwakya nga tutandika Pastor Muwanguzi nsanyusa okulaba we bali kubaako Pastor Muwanguzi oyo omu ku banneeyimiriridde ayimiridde nange mu mbeera yonna era singa tabadde Pastor Muwanguzi singa sifunye surety nga wa mu kitundu kyeyo tebandintadde kubanga omulamuzi yataddewo embeera nga surety gwe yeetaaga alina kubanga wa mu kitundu kyeyo kayiira ngambye nange Mr. Update kankuweeyo akantu kakuyambye mu kugula essimu amiina webale nnyo ebalire ddala munnange nga kyekyaddako enkeera nga tukeera twetegeka bulungi nnyo nga tutandika okubeera nga tukola enteekateeka ey'okulaba tulwanye lutyo olutalo nalebo waffe Kyagulanyi Robert Sentamu tulabe embeera gy'alimu tukole ki ku makya nga tukola interview awo n'abamawulire nga Joel Ssenyonyi omwogezi waffe Honorable Tubbi ayogerako n'ab'NBS ayogerako n'ab'NTV nange we baamala okwogera ne bangamba nti Segirinya nawe katukuwemu chance obeko kyoyogera nga nange ab'NBS banteekako njogere mu kwogera mba nakamaliriza bwenti ne wajje motoka nga ya drone eyajja amazima ga Katonda mu ggulu eyo drone sijja kujera birambula mu bwange Segirinya ne bwemba nga nfudde ekyo ekintu kyansigadde ku mutwe ekyo ekintu kyansigadde ku bwongo emotoka nejja eya drone ngejjuddemu bakifeesi erimu abSFC erimu abagundi erimu abagundi bano abali abagundi abali aba operation Wembley sima babatuma bane linya libabatuma ba VCCU bani abo erimu abamazima erimu abatemu bonna ne bajja nga bayine mundu emotoka fena yatugwako bugwawo twaliwo abantu nga 40 ne bajja ne bapikinga mu Segirinya yekka ne bankwata mu kutyo okwekika ekya waggulu mu kutulugunyizibwa okwekika ekya waggulu mu mbeera embi ey'ekika ekya waggulu ne bankwata bwe bankwata ne banteeka mu kadroni ako ke mwalaba abo bakifeesi be mwalaba ne bankwata ne bampakira wansi ne bampakira wansi w'emito gy'eyo emmotoka droni eyo emmotoka droni wansi waliyo embazzi waliyo obwambe waliyo emisumaali waliyo zimagalo abasajja ne bagenda mulengera enjala zino ne bagenda nga banyigisa magalo lwaki obeera ne Kyagulanyi lwaki wagambye nti Kyagulanyi twamukutte bubi nga bibannanga weda tuli ku page yo nga gwo okunga abantu obagamba Kyagulanyi twamukutte bubi wa nga bagenda bansota bagenda bankuba bakutte omusajja omu tribe yendoza mwenna sijja kwogera abantu bajja ga Segirinya ali tribalistic nti alesa amawanga omusajja omu kugwe mwalaba nakwata ekigala ky'emmundu nakinkuba mu mugongo wano lwakuba Segirinya ndi musajja mugumu nesinga kino kyagudde ku muntu atali mugumu mbabule mazima n'okwogera singa n'okutula tasobola nakwata ekigala ky'emmundu nakinkuba mu mugongo mu mazima ga Katonda mu ggulu nakinkuba mu mugongo can you imagine
nakinkuba mu mugongo nendajanira abasajja ne bagaba ne temunzita ne bagamba oba tukuta katukutte lwaki otusibako Kyagulanyi yani nga bagenda bankuba ne bankuba nendajana mbabuli amazima nalajana ng'obulumi bunzita mbabulira mazima ne bankuba ne bantwala ku polisi ye Nalufeenya eyo Torture Chamber bwe bantu sawali ku polisi ye Nalufeenya ne bankwata ne banzijamu ne bankanyuga bukanyuzi wansi w'emmeeza wansi w'ekimeeza ekye Nalufeenya abamanyi polisi ye Nalufeenya banzije eno mu drone banzijayo nakutte n'empale mulala akutte eno mulala akutte ensingo muno banyodde bankanyuza eri wansi mu polisi ye Nalufeenya mazima ga Katonda muggulu ne banteeka eyo bwe banteeka eyo ali omusajja Smile Genocide bampisaawo bangamba lwaki oweereza update page eno wagitandika ddi lwaki oweereza abalala bonna babitya lwaki gwe obikola otwagaza ki government ogibanja ki abene babimbuuza ng'empi zitokota teke zitokota eno bwe banninya wansi bwe bankuba empi mbanya nukula ono nankuba nanya ati bannange ate bwe mumbuuza ate kakati nayanukula ntya bye mumbuuza ng'ate bwe munkuba mbanya nukula ono nankuba nentuuka ekiseera Seggirinya nensalawo nenga abasajja bano batunulire bakole bye baagala ne bankuba ewempi bankubye empi bamaze banzuguddeko fayiro mbu ya inciting violence balese video balutaddemu ebigambo byabwe nga bumumanyi abantu bano bwe doctoringa ne badira ebintu emu ne babigattagattamu era bano nyo bansibira ne bamane bangamba mbu nakuma abantu era omuliro mu 2019 mbuze fayiro 2 zennyina eyo fayiro ya 2019 bagijja ku gundi ku side headquarters ekibuli nayo ne bagireeta ne bangattako n'eyo fayiro ey'okwolwo mbu nakuma omuliro ne bagamba omuliro kigwe nakumye nawadde buwi update nga njogera ku mukama wange embeera gyalimu ate nga bye nali njogera it was reality ebyo nabyo bye nabagamba wano ku page byonna Kyagulanyi babimutuusaako badidde bankanyuze no wansi simu zange bazinzijeeko mbagambe simu zange bwe muzinzijeeko muzirecording walinga ebimu ku bye munzijeeko baganye simu sizizo simu tuzitutte biki era simu zange ne bazibba era kati esimu gye sirina wabula eno gye nkolerako ngaye mumanyi bwe mbagaye nti kati obudde buno ndi kulayini eyo gye mbateeredde waawo ne bankwata ne bantwala mu kaduukulu kaabwomu bwe kati ne bantwala mu kaduukulu nga nkalimu bwomu walwambuuza enamba eno erimanya ki enamba erimanya ga Kasagga Bosco enamba eyo erimanya ga Kasagga Bosco sigange mbagambye nti eri teriiko nenja gisazisa enkya naye erimanya ga Kasagga Bosco ne bankwata ne bantwala mu kaduukulu nga kaabwomu akaduukulu kaabwomu nga ogusenge gunene ne bagunteekamu Seggirinya nga ndi mu bwomu amazima ga Katonda mu ggulu kati olwo simanyi nti ne president mukama wange naye ali awo nga batwawudde nga president ali mu ruumu eye naye bamutulugunyizeeyo nga nange ndi mu ruumu eyange bantadde mu bwomu bansudde omwo nga kaduukulu kawunya mulimu ensekere mulimu ebiku nga bw'olingiza bw'oti ebisenge byonna bijjudde musaayi amazima ng'ebisenge byonna bijjudde dotisi z'omusaayi ebisenge by'omu Nalufeenya era Nalufeenya olitakulimbanga n'akugamba Nalufeenya si Torture Chamber. This is reality. Nalufeenya Torture Chamber. Ebisenge byonna bijjudde omusaayi awonna we bantadde wansi gwakakala nga olengera ebitole by'omusaayi biri buli wantu wonna kufulaawo wonna naye nga omusaayi ogwo si gwa nte si gwa nkoko si gwaki awo wonna ku fulo mu mazima ga Katonda mu ggulu nenga nti yene embeera Seggirinya gye ŋŋenzeemu yene embeera abasajja bano gye bantaddemu abasajja nze gwe bakutte nga sina kyenkoze nze yali wali ku Kotagadi nga nyimiriddeawo ninze mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuyimbule nze gwe bakoze bino nga bantadde mu kaduukulu amazima nga kawunya nga tosobola kulya kintu kyonna jukira baali bankubye ate nga nali maze ennaku nga 3 Seggirinya nga sirya kintu kyonna ennaku nga 3 nali sirya kintu kyonna kati jukira bakutadde ewantu wawunya wakyafu waliwo omusaayi n'enfuna okutya kwotalabanga n'enfuna Seggirinya okutya kwotalabanga bazima ga Katonda mu ggulu munnange ng'ambeera mu kaduukulu ako olunaku olwasooka kati enkeera ku makya
nga kadukulu nkasuzeemu enkeera ku makya nga mpulira aboogera eri mu kadukulu ate akalala jjukira baatwawudde ngenda okuwulira nga mukama wange yayogera Robert Kyagulanyi Ssentamu gyali ne pasita Muwanguzi awo Seggirinya ne nfunamu kalembereza naye nga ne mukama wange ali wiiki nnyo nga ne Kyagulanyi embeera gyali musinungi nangamba Seggirinya bye bakoze byonna totya guma bambi president nangumya naye ng'obukongo obuvule buno bonna baabukubye nga Seggirinya banninnye muno monna mukunkwata nayisibwa bubi nnyo era mpulira amaziga gayunguka ku mutima gwange amazima ga Katonda mu ggulu mpulira amaziga gayunguka ku mutima gwange Seggirinya naye basajjamwe Katonda jabbasasula n'okwata Seggirinya atalina yadde omusango atalina yadde kyakoze n'omukubanga akuba omubbi n'onkubanga akuba ekyokuttale olw'okwogera amazima nga amazima ge gankubya munange ngenda okuwulira nga mpulira ayogera eri eddoboozi nga ndisika mpulira ng'erya mukama wange Kyagulanyi bambi nga tamanyi nti ndi omwo kati aba omwo bw'ati akaduukulu akakejjukira babasibirayo eri kati ku makya ennyo aba alina ovaayo atajja n'abeena amaaso omugira bwe nti mugamunenge president nange ndi wano bandeese nga Mr. Update naye bakulese nti bandeese nange nti bannange nawe bakulese nti president bandeese president bambi ng'omutima gumwennyise ng'embeera gyalimu si nnungi oyo gwe mulaba lwakuba nti mugumu oyo gwe mulaba Kyagulanyi musajja mugumu n'atugaguma Seggirinya olwo mulimu n'abavubuka bambi babakwata omujjinja nabo bali omukaduukulu bonna bajjudde ebiwundu bajjudde ebinubule omusaayi gutiiriika n'atugaa nti Seggirinya guma n'abaana balala n'abagumya ne pasita Muwanguzi n'amugumya n'atugaa mugume Seggirinya tewali kitaggwa buli kintu kyonna kibaako entandikwa n'enkomerero mune president n'agenda ng'atugumya bw'atyo mpola n'agenda ng'atugumya ne tubeeramu omwo ng'atugumya kati tabbu ejja jjukira nze ne president tuli ku fayiro y'emu ye bamutadde ku fayiro ndala nange Seggirinya bantadde ku fayiro ndala ali ku ndala ndi ku ndala kati jjukira ennaku ebbanga erya Honorable Kyagulanyi okubeera mu kaduukulu nga international community bali bubi ab'ennalufeenya ebagamba bannange omuntu gwe mwasibye wabanga alina omusango lwaki temutwala mu kooti olwo international community bali bubi kati kye baakola bakwata Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne pasita Muwanguzi bo bagamba nti kati bo katukole ki katubatwale mu kooti kati Seggirinya Muhammad nsigalawo single-handedly nsigalawo nzekka mu kaduukulu amazima ga Katonda mu ggulu single-handedly olwo Kyagulanyi bambi bamugjeewo bambi waliwo aweerezaayo 9,000 bambi thank you so much njagattako ngula akasimu kalungi weebale nnyo webalire ddala kalungi bambi ampadde 9,000 ange Seggirinya essimu yo mmanyi baazibbye nja kuddako ku mpewo mba musazeewo ku mpewo nja kuddako kati mune Honorable Kyagulanyi ku makya ye bakola enteekateeka emutwala mu kkooti nga bakola ki nga ekiri wali bannange ng'oyinza okugamba lutalo nga luwa abamagye abamilitale abaaki buli kitongole kyonna nga kiri wali amazima ga Katonda mugulu lwe batwala Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tewali kitongole kitaliiwo nenga ne bannange abasajja bano balinga abatwala omuyeekera balinga abatwala omutujju nga bali awo beekapise bamagamaga nga balinga ababbi bwe batunula wansi bwe batunula waggulu bwe bamagamaga ng'ekinyonyi bwe kigwa ku muti babula kubawo masasi nga bonna nga beekapise nga bangi nga Seggirinya ndiye n'omukatuli bwe nti nange ntunula nti ngamba olwange nange lujja Seggirinya bakuta Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu baleesa buli wa majje wonna buli motoka zonna zemumanyi zonna nga ziweddeyo buli wa poliisi ng'aweddeyo buli wa military nga buli kitongole kya byakwerinda kyonna nga kiweddeyo kiri awo bakwata Honorable bamutwala mu kooti ne pasita Muwanguzi bwe bamutwala Seggirinya nsigalawo bw'omu Seggirinya mu kusigalawo obw'omu nsanga ennaku gye mutalabanga kubanga ebimu nga Honorable akyaliwo nga batya kati Honorable bwe bamutwala Seggirinya nsigaddewo nzekka tabbu ejja omuntu akuletedde ekyokulya tebamukkiriza azze nga azze kulaba
tebamukiriza kutuuka tewali akuwa kyakulya ate ebyokulya byabwe nga tetusobola tewali akuwa kyakulya. What is the number for enamba yeyo mune ejentadda wansi eri 0708955585 erimanya Gakasaga Bosco erimanya Gakasaga Bosco Kasaga John Bosco konna kotaddeko bambi kabakakola munangola lebo Kyagulanyi bamuntwalako era nasibo obo mukadukulu ngankabira mukama wange ate nga nange neekabira kati nga sitegera wa gye bamutwala ku ntwala gye bamututtemu ate nange nensigala nga nkaba tinsigaddewo bw'omu kubanga gwe baali batya obutantulugunya nnyo amaze okuŋŋendako. Segirinya mbeeraawo mbeera mu kaduukulu ako obw'omu nga ogulumu gunene jjukira olaba ku musaayi olaba ku biki oli mulimu ennootidde oli mulimu mwenna otidde mulabe nze zonna bwe nkoze mulaba amagumba nzira bwe ganyimiridde Segirinya wiiki namba ndi mukomera wiiki namba magumba gaagano enviri zibadde zikuze nga zikomeeri neŋŋambye sinza kujja ku live kuno nga nfaanananga akayozi nensoka ne neekolakolako kwa katontono naye era nga bw'omanyiira omuntu ali obubi era takubula magumba gano gonna gayimiridde eno wansi ebigere byonna babisota eno bankubakuba munangola Robert Kyagulanyi Ssentamu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bajja bamukwata bamutwala nsigalawo obw'omu Segirinya mu kusigala obw'omu ndyoka nkulabira amaziga ge natandika okuyitamu Kyagulanyi taliiwo gwe babadde batya kuba abamanya ti bwe tutulugunya Segirinya nga Kyagulanyi awulira tabbu ebezze Kyagulanyi agenze kati abasajja simanyi neja oba bamututte mu kooti obaki because tosobola funa information yonna buli obuduukulu tosobola kumanya oba kiro oba misana tosobola kukitegeera obeera muli bwoti noga nti kati obaki oba oli awo n'owulira ng'ogugiba guggula omulundi gumu papa noga nti kati oba bantwala ku miggo oba bantwala wa oba kati ŋŋenda wa kwegamba okutya n'obunkenke buli mu kifo kiri kye bayita Nalufeenya mazima ga Katonda mugulu era omuntu oba mutwale Nalufeenya kulukusa maziga kubanga eri tewali mirembe mbabuulira mazima Nalufeenya teri mirembe Nalufeenya teri mirembe Nalufeenya byonna nzibiriza amaaso nti nentandika okubamu nenkola ka flashback ake Nalufeenya nempulira nga amaziga gandi ku mutima amaziga gatasobola kala ne basajja mwe mwampadde courage basajja mwe mwampadde confidence basajja mwe mwampadde omutima omugumu ennyo nze Segirinya nyiza okubanga omutima gwange tegubadde mugumu nnyo ne kati mugumu nnyo emirundi 5 n'okukirawo kuba kati okyankanga nakkomera ki bw'obanga ontutte Nalufeenya kati komera kiri ontiisa nalyo tokyalina komera lyontiisa nalyo tokyalina komera lyontiisa nalyo ngontutte Nalufeenya because Nalufeenya eringa esembayo Nalufeenya luzira esinga Nalufeenya wabi nnyo Nalufeenya wabi nnyo temunnabanko nga njogera nga ndi mu mbeera ey'okwennyika ne mwenna abalabanga banzija ku ssiini ndoza mwamanya ekiddako Segirinya nga bamujjaawo mwalaba mwamanya mwenna ekiddako ku nzija gye banzijaawo enzija wembi nze kintu kyajja nendowooza nkuba yeetonyi nendowooza muti gwegungwiridde nendowooza neebasengolokoka bugolokosi embeera gye nayitamu bannange nga si nnungi kati mbadde nkyabanyumiza Kyagulanyi Honorable Kyagulanyi President waffe bamugjeewaawo bamututte Segirinya nsigaddewo bw'omu mu kaduukulu akanene bwe kati mukomera ery'obwomu kyenakolanga ŋŋumanga ŋŋamba nti banaye ekijja kijje nga nebakaawo ku seminti wawunya ekivundu ekiri wali ne bakuwa kyakulya ki ne bw'okwata perfume n'ofuuyiramu emirundi 7 kiri ekivundu kisobola kuggwamu ng'ambeera omwo Segirinya ng'ambeera omwo olunaku olwo batwala Kyagulanyi then nenkeera ng'ambeeramu kati enkeera ndoze ensonyi nga zibakwata kubanga waliwo ndoza abantu ababateekako tabu ne babagamba omwana mwamusibye zisusse mu ssaawa 48 abakubanga abamase musibamanyi naye mwebale nnyo muyinza okubanga mulina abantu ba diaspora kuba namwe mulina kye mwatutaasa ne babateekako tabu ssaawa 24 zisusseemu bw'abanga Segirinya alina kyakoze lwaki temutwala mu kooti
olwo waliwo omwe yajja n'abingamba nti babataddeko tabo waliwo omusirikale ow'omu nga omanyi nti ekkumi terikyawo omu bambi waliwo omusirikale ndoozi abeera nnyo ku the updates kuno nga babataddeko tabo kati abasajja bomanyi kye baakola nga bagamba nti webabateekako tabo mu kooti bantwala ssaawa 2 ez'ekiro era mukirabye ne kanso Sami Mumalende ng'akyogera mu kooti essaawa 2 ez'ekiro essaawa 2 ez'ekiro nze mazima gara mugulu nali simanyi nti waliwo kooti ekola ssaawa 2 nali simanyi nti waliwo kooti ekoma ssaawa 2 bulijjo bakwata abaana baffe nga babasibye tulwana ne tugamba bannaye twanguwe okusasula twanguwe okukola payments twanguwe okukola payments nga ssaawa 10 tezina banka tebannaziggala tusobole okulanga abantu waffe tubajjayo ate nga n'omulamuzi tannagenda essaawa 2 ez'ekiro nga abasajja bajja mu kaduukulu nga bankwata jeeke omulala nkwate n'omulala nkwate eno nga bankwata bantwala ku paatulo eya poliisi nga bansonseka wansi wa paatulo bwe bati nga bagenda banninyeeko ku lubuto amagulu n'emikono simanyi gye bantwala kumbe bantwala mu kooti kiro ssaawa 2 sinali simanyi nti bantwala mu kooti nenga ndowooza kati abantu engeri gye babataddeko tabo ndowooza kati bantwala mu kaduukulu kalala kubanga abantu bange kati bategedde nti ndi wano ate bategedde ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu wano avuddewo kati nensaba Katonda era nagenda wansi eyo mu kaduukulu wengenda nsaba Katonda oba bantwala wa oba wa nensaba Katonda nemugamba nti Katonda munegu wantona nonteka mu nsi sina muntu yenna yenna gwe nasobya sina muntu yenna yenna gwe nnyinako busungu sina muntu gwe navumye ekinkwasizza era ekintulugunyisa bwe kiti kwogera mazima kugamba nti Kyagulanyi ye president wa Uganda ddako kwogera mazima kugamba nti Kyagulanyi mwamukwata bubi the presidential candidate nenga nti Katonda gwomanyi ngenze baninnyeko ku mutwe baninnyeko eno ne bantwala mu kaduukulu ne bantwala mu kooti ssaawa 2 mu Jinja High Court essaawa 2 mu Jinja High Court bwe tuka walinga banyingiza omulamuzi n'amasanyaze gaali gavuddeko yajjira ku ttooki bw'ati yennyini yampadde beyiro yajjira ku ttooki bw'ati ndowooza bambi naye yali order from above kubanga teyandimpadde beyiro singa tabadde mukyala mulungi teyandimpadde beyiro ne bambi omukyala oyo ampadde beyiro ate nga y'omu era kuba nsindika mu kkomera e Bugembe munnange ng'omukyala yajjira ku ttooki bw'ati ng'agamba Segirinya Muhammadi nga gende e Bugembe paka Mande nga mugamba munnaye kanneewozeeko baloya bange babaddewo ne baweebwa chansi ey'okujja okunnwanirira badde nsaba w'ekitiibwa omulamuzi nange mbeeko kyenjogera nga ngamba oke nkuwadde chansi nga mugamba badde nsaba kooti empe kooti beyiro kubaawo nga sinza gamba nti bampe beyiro waliwo abanneeyimira nga banneeyimirira tewali nga nnyina kusaba kooti beyiro oba kitegedde kooti yo yennyini yebe neeyimirira nga tewali chansi ya kufuna bashuliti budde kiro balooya bajjawaawo ku poliisi Nalufeenya Kanso Katana yajjawo ne bamugamba tujja kumutwala Mande ng'omulamuzi agamba nti kooti kira katakola ki taliiwo tekijja kusoboka anti rumande nga nguma nga bankwata abo abasajja bennyini bakawuula abandeetera ku paatulo nga banzija eri ku poliisi Nalufeenya because balindooza tewaliwo na baasi z'amakomera nga bankwata nga banziza wansi mu kaduukulu banzize no wansi mu paatulo wansi nga banvuga bantwala ku prison ey'e Bugembe nga bantwala ku prison Segirinya wammwe ey'e Bugembe kiro natuka ku prison ssaawa 3:30 ez'ekiro nabali aba prison nabo ne beekanga ne bagamba bannange kiki kakati bambi bwe ntuka wali ku prison mubaamu omusajja omu agamba ono si Segirinya nga mugamba munnange yenze mukama wange nga banyingiza nyingira prison ey'e Bugembe bambi oyo omusajja omu gwe nasanga ku mulyango nga manyi naga Segirinya bambi twalabye enkwata gye bakuttemu n'okutambula okyasobola ne mugamba naye ndi strong kyali mugumu kubanga ekitulwanyisa tekinnagguka tujja kukkakana ng'ekitulwanyisa kikoze eki kiguse bambi Semwanga Mariam webale nnyo Semwanga Mariam ampaddeyo akasente nsobole okugula essimu endala ansondeddeko webale nnyo mpaddeyo emitwalo 14 bambi webale nnyo ebalire ddala n'abalala mwenna abasobola mwebale nnyo ennamba ye eri mannya ga Kasaga John Bosco konna kaba kajja tukolera nsobole nkyokulaba nga nsobola okuzzaako akasimu munange kye kyaddirira nga angamba ampita anga Segirinya nalabye nga abasajja bakutte bubi
oba basajja bakuyinako obusungu obulala obutali bwa bya bufuzi mbutuufu enkwata gye bankwata buli muntu yenna yagivumirira era neewuunya nnyo abakakikoka eddembe ly'obuntu International Human Rights Commission mwandibadde mwavuddeyo dda Ssegirinya embanga nyina omusango gwenzizizza nyina address ndi road councilor wa capital state y'eggwanga Uganda nsamoninga mpita ongenti Ssegirinya oyina omusango bweguti ne bweguti nja kujja ndipotinge naye okunsindikira abayaaye okunsindikira abatujju okunsindikira abatemu bankwate bantwale bantulugunye nga lwaki amazima ga Katonda mugulu wamba nyina omusango bwompita ku polisi sijja mba ngenda kwekwekawa yogera wawe mngenda okwekweka ompereza abatemu ompereza abatujju abasajja bagende nga bantulugunya bankube ebigala by'emmundu mu mugongo musango kigwemba nkoze Ssegirinya nga n'omusajja gwemba gambye gwe bayita gundi Simba ow'ennamisindwa eyatta abawagizi bakyagulanyi bana tebamukwata nga bwe bankwata kabe Jamiru mukulu tebamukwata nga Ssegirinya bwe bamukwata Jamiru mukulu bamukwata nga bwe bankwata bane mwogere mazima abantu bonna abazze batta abantu babakwata nga bwe bankwata nojjanga ndi ku kota guard tuyimiriddawo tuli mu kudimandinga free our president enkwata gye bankwatamu nze nali ndowooza oba kyekiguddewo nga lulinga lutalo basajja bajja emundu bazikookinze amasasi gali mu kyemba shoot bambi omusajja ngamba nalabye nga bakwata bubi nnyo Ssegirinya nyingiraawo nyina ebiwundu ampa ku mpekaawo ampa ku gundi ampa ku painkiller ngamba mira painkiller bwemala okubimira painkiller Ssegirinya banyingiza mu kaduukulu akaduukulu ak'ebugembe bwe nyingira akaduukulu ak'ebugembe nsangamu abaana baffe nga nabo babakutte bambi babakwatidde era bintu bya bufuzi balimu abaana 14 era abaana abo ngenda kukola enteekateeka ebalwanira tulabe nga babata bali abaana 14 bali mu kaduukulu ak'ebugembe babakwatira nabo bintu byaffe bya people power abamu babasanga basala kkubo beeyongereyo baddeeka abamu ekyabakwasa kuwanika kikonde kyaffe nti people power wa power abamu kubasanga na t-shirt za Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu era bambi nabaleseemu naye list nazze nayo nembagamba ngenda kulwana bwezi zingirire ndabe nga mufuluma nyingira akaduukulu ak'ebugembe akaduukulu akalimenti okubeeramu abantu 2 nga kalimu abantu 45 kalimenti because Bugembe si prison nene prison ntono nnyo naye prison y'ebugembe elimenti okubeeramu abantu 2 mulimu abantu 45 kitegeeza Ssegirinya mugenda kusulanga mwepanze bwestuti mugenda kusulanga mwepanze jukira ndimu ebinubule ndimu obulumi akaduukulu ako mugenda kusulanga mwepanze kalimu ebiku kalimu enkukunyi kawunya ebiku enkukunyi mu mazima galamugulu numiddwa ebiku Ssegirinya guno mbiri gwonna okubeeranga gujjudde ebinubule bino byonna zino zonna nkovu za biku jukira nave nalufenyange ebiku binnumye bweve nalufenyange ebiku binnumye ebiku byennyini nziramu mbisanga ebugembe mu kaduukulu k'ebugembe mazima ga Katonda mu ggulu bambi abasibe bangamba nti awo Ssegirinya wali mu kasonda wali we tugenda okuteeka we watali biku bingi nnyo bantetenkanyiza we tugenda okuteeka we watali biku bingi nnyo bantetenkanyiza ngansula ntudde nze sinde baka otulongera twebaka lwaleero ngansula ntudde amaziba gaga nze tocha gyenfunye sigirabanga ngansula ntudde nga kanudde eriiso bweriti ogenda okulya birumye notta ogenda okulya no bikulumye notta ogenda okulya no bikulumye notta ogenda okulya no bikulumye notta ngansula nzitabikwa ekiro kyonna bambi bali abaana engeri jibbo gye baluddemu ebbanga abasibe abamu bonga beebaka otulo n'owuliranga n'omuntu okufuluuta n'owuliranga omuntu n'okufuluuta asobola okufuluuta amazima otulo nze twagaana mba nakateeka olubalwe oti ne bikuluma n'osisimuka n'otuula jjukira ennebaka gye mwebakamu bweti yakagongo kati nga nfuna tabbu Ssegirinya kino njagala ogendako mu kashoti call bw'oyimukawo weebase n'ogenda mu kashoti call tosobola kuddamu n'oddamu ne weebakawo jjukira abantu abeebase bwe bati kagongo abantu nga beebase kagongo bwe bati nga mwebase kagongo bw'ovaawo kati eno space nga bagiziba nga space egattawo bweti kati ogenda okudda nga tosobola kufuna wakwebaka kati munange Ssegirinya wammwe ebikolo binnumye jukira gwoba owulira ate obanga owulira ekiro embeera ekunyiga buli kamu gw'okawulira akakona nga nsabirira budde kukya
kubanga bile bikuna tuse no bifunamu experience ebintu ebimu mujja kuseka naye mbabulira reality natuse ebintu ebimu no bifunamu experience Seggirinya nti obudde buba bukya ebikubi genda toddamu biraba bijjo budde kiro kakati munange Seggirinya amwe bwoyimukawo katono noyagala ogende ofune ka shotiko tosobola kuddamu noddamu ne webaka wobadde ogenda okudda nga space nzibe nga space yegasse bweti space nga yegasse kati bwenveeri nga jimirira buyimirizi bwenti naye biri ebiku ogenda obulya n'obugere bibulumye ogenda obulya nga nsula ntudde Seggirinya wammwe amazima ga Katonda mu ggulu nze seebaseeko tulo twonna nga ndi mukomereri ebugembe ebiku n'enkukunyi waliwo mbuuza ennamba erimanya kyerimanya ga Kasagga John Bosco Angel Semwezi bambi ndozaagala kumpaayo kantu sobola okuzzaako essimu zange ze babbye nga nsula ntudde Seggirinya wammwe nendajana nengana ye eno yembeera gye tulina okuyitamu bwe tuba nga twagala okwambala engule mbadde nyigirizibwa naye ng'ate omutima gwange mugumu omutima gwange nga mugumu nnyo nga nyigirizibwa naye ng'omutima gwange mugumu nnyo ng'embeera yonna gye mpitamu eyongera kuŋŋumya ne nga nti Seggirinya kino Katonda yakitegeka tizijja kubeera ennaku z'omwezi bwe ziti ebbanga bwe riti ogende mu mbeera bweti byonna nga mbigumira nga buli ekintukako kyonna ebikubi nnumya Seggirinya okumanya lirya kukomera nze simanyi natuka ne mu mbeera erowooza oba baleeta bireete ne babiyiwamu n'enkukunyi baleeta ndeete ne baziyiwamu n'osula ng'otudde eri tokya naye nga bambi abaana abamu abasibe ababadde baluddemu bo byabaluma ne bamanyiira omanye ekintu kisobola okukuluma ennyo ndowooza n'omanyiira bambi nga byabaluma ne bamanyiira ng'owulira ngera nze mpulira abafuluuta ne mbeegomba nenga nti muganda ng'oyo afuluuta Katonda singa nnyamba nanjazika otulo otwo nemanga Seggirinya nsobola okwebaka n'okufuluuta n'enfuluuta ng'oli ye yaguma byamuluma ne bimuluma kati nga bidda waliwe byaluma edda kati ye nga yaguba nga ye ne bimuluma ndowooza talina mbeera yonna gyawulira nolaba nga mbeera ntudde bwe nti nze mmanya afuluuse nnyo nze mmanya nti kati ono nze mmanya kweganga muli ninga kirasi monitor mbadde muli nga ninga kirasi monitor nga mbeera omwo nga nyimiridde bwe nti jjukira osanga weegasse nga bwe ndabagambye n'obeera omwo ng'oyimiridde paka ze nnaku ze mmazeeyo banange Seggirinya mbonyeebonye naye lukedde olwaleero kuba jjukira wiikendi yonna ngimazeeyo ate ebikubiruma ku wiikendi naye bibanga ebiwendule kiringa oli bwanagamba mayire ebintu bye mbagamba this is reality bino ebintu bye mbagamba kiringa oli bwanagamba nti Monday paka Sunday tubeera bize nnyo ku wiikendi naffe lwe tusanyuka ebikubiruma ku weekend biruma olw'omukaaga n'olw'essande ebyo byonna kati ze zimu ku experience Seggirinya ze ngenze mpitamu amazima ga Katonda mu ggulu ze zimu ku experience ze ngenze mpitamu olw'omukaaga n'olw'essande bibanga ebiwendule ndowooza kati eno Monday paka Lwakutaano bibeera baamu oba bize oba biba naye kati olw'omukaaga n'olw'essande ennaku ezo bbiri ze mmazeeyo olw'omukaaga n'olw'essande Seggirinya nalumiddwa ebiku nenzijukiramu eri nalufeenya nendyokangattako kati wano wennyingidde ne munaye Katonda nga bwomanyi bw'atali yanguzi Katonda nansaasira nemba nga nakonekitinze ne balooya nga ndi mukomeraawo balooya omubadde Shami mu Malende omubadde muganda wange waliwo kanso Kibirango bakanso bonna nemba nga nasobodde okukonekitinga nabo kanso muwadanku nnyingi bambi webale nnyo balire ddala kanso Jofule naye webalire ddala bambi kuyimirira nange mbadde ndi awo nga ka production warrant kazze ku makya zibadde ssaawa 3 nebanga nti Seggirinya Muhammad ogenda mu kooti jjukira omulamuzi yansindika mu kooti yansindika mu prison nga ngambye nti banziza lwaleero Monday mu kooti naye omulamuzi okunsindika mu prison ate okujja mu prison ogende mu kooti balina sooka kukolera production warrant tebasobola genda mu kooti bwotyo n'ogenda bugenzi ate balina okukolera production warrant muno embadde ndyawo nga production warrant ezze nga bangamba nti Seggirinya Muhammad ogenda mu kooti mpulidde nga nzenna ninga gwe bayiyeeko amazzi agabuguma nzenna Seggirinya nga ninga gwe bayiyeeko amazzi agannyogogo oba kwegamba essanyu ly'empulidde libadde lya kika kya waggulu nnyo
nenkwatibwa Segirinya nentebwako empingu ng'omubbi bantutte mu kooti nga buli wempita wonna bagamba ate oba oyo yabbye ekintu zano bamenya banka kati tulina tutuuse bantu betusanze bambi bonga bamanyi ne bagamba bambi oyo Segirinya naye wonna wengenze empita nga bantu ala mu kooti abantu nga balowooza bwe mbasasse muntu either namenye banka omanyi okuddira omukulembeze gwosobola okuyita n'omugamba nti jangu wazizza musango gundi n'omutwalira ku mpingu bantwalidde ku mpingu nga ninga omubbi nga ninga omutemu nga ninga omutujju nengenda bankwata ne banteka ku mpingu nentwalibwa mu kooti balooya ne bakola ekisoboka kyonna Segirinya Muhammad nemba nga nsobodde okufuna beyiro mbadde naakamala okufuna beyiro bwe nti ne baleeta fayiro endala kanu imagine abasajja abo ne baleeta fayiro endala mbu fayiro omusango ogwo mbu naguza mu 2019 mbu na inciting violence nti singa bakwata ku Kyagulanyi Uganda egenda kusaanawo kati baleeta fayiro eyo ey'okubiri nga baagala baginkwatireko abaleese fayiro eyo bagijje Kibuli fayiro eyo bagijje Kibuli ne bagireeta ng'eno ewedde nga baagala bankwate omulamuzi bambi naye n'amala n'ayimirira nange naga ne bambi Segirinya ono musajja munnabyabufuzi is NUP candidate bw'abanga waliwo fayiro endala munaamusamoninga najja n'abanga asobola okubeera nga fayiro eyo aginnyonnyolera ze fayiro 2 zonna za inciting violence nga gye bantaddeko ate nga inciting violence sinantuufu wabula bo baagala kuteekawo mbeera ennemesa okujoyininga mukama wange Robert Kyagulanyi mu field baagala bankuumire mu poliisi baagala bankuumire mu prison because bakimanyi wembeera mu field mbawa update bakimanyi buli wembeera mu mbeera yonna wabaawo era ekikyuka amabuulira mazima buli muntu yenna gwe tutambula naye mu field ya president waffe nga alina gyali alina kyatugattako kati bana abasajja nze fiya yaabwe ngimanyi bakimanyi Segirinya alina kyagattako ekyokubiri Segirinya atulabisa n'otukuba atukuba nnyo okulive ate nga sinza kuzikiza baleeta fayiro ey'okubiri fayiro ya 2019 kyogamba 2019 mbadde temundaba Segirinya 2010 okuva 2019 munoonya temundaba bali bansamoninze ddi okugenda ku fayiro eyo mbe nga nsobola okubeera nga nginnyonnyolera mwansamoningako ddi tebansamoningangako tebampitangako nti Segirinya waliwo fayiro wano jangu oginnyonnyolere olwoba opponenti bange nabo basanyuse bagamba singa kavundira mu kkomera tebaagala nzire kuba bambuulidde ba opponenti babadde ku mudido nga batasanogera nga batambula eno mu field mbalonzi nga bagenda babagamba oli yawedde n'okudda tagenda kudda Segirinya yawedde n'akaluya kavudde mu ba opponenti bange badde batandise okutambuza message eyo ate bonna manyi najja nenfuna ekizibu ba opponent benvuganya nabo mu Kawempe North constituency begatta ne babeera muntu omu ate nga bwe bavuganya kati nvuganya n'abantu abegatta abali obumu bwe buti era nze neewuunye bagenda okikola kati badidde ba opponent bange batanso bo badde batemu n'ebizinda leno mu constituency yange bagenda bagamba oyo akaluya kavuddemu takalimu bamusibye oyo yawedde tagenda kudda ate nga balina influence neno gye babadde baagala okubeera nga baleeta fayiro ey'okubiri nga bo kye banoonya banywereze mu kkomera bambi ttiimu yange yabalooye erwanye nnyo bane omuntu nga tannatuusa kufa omuntu nga Katonda tannatuusa muvaamu tasobola muvaamu ttiimu yange yabalooye erwanye mmwe singa mumanyi bwe nvudde kaduukulu pasita muwanguzi oyo mu munneebalize pasita Andrew Muwanguzi alina science gwakozesezza okufulumya Segirinya awo nga abasajja abe-SFC aba military abasajja abaki waliwo ekitongole ekimu ekibadde awo bannange ekitongole ekyo nkyerabidde eky'abasirikale nabo basajja banyugunya nga bali awo basazeeko kooti bazze badde bakwate Segirinya omulundi ogwokubiri kani imagine nga tocha gyempiseemu gye bamanyi ey'Ennalufeenya tocha gyempiseemu gye bamanyi ey'Ebugembe nga baagala badde mbankwate banteeke mu kaduukulu wala ekiro ekinkabiza nnyo amaziga Segirinya Muhammad kinkabiza nnyo amaziga era sisobola kyerabira mbulamu bwange n'embongo bwange kinkabiza nnyo amaziga ku tocha gye bamanyi n'enkwata gye bankwatamu nga baagala banzize mu kaduukulu baagala kukola li arrest babi pasita Muwanguzi oyo alwanya olutalo n'alwana olutalo Kanso Shami mu Malende muganda wange Kanso Jofule
ne balwana olutalo kanso muwadanku nyingi bambi ne balwana olutalo okulanga abasajja abo tebankwata era abasajja abo tebamanyi nfulumye ntya nkiddamu abasajja abo tebamanyi nfulumye ntya okuva mu kooti y'ejjinja n'enfuluma nga tebankutte kubanga ekibaddewo kubadde kunkwata mulundi gwakubiri nga bapanzewo fayiro endala bagireese katonda wa buyinza mazima ga katonda mu ggulu tonda wa buyinza nakati Sseggirinya badde bagenda kumpa beyiro ate baddemu bankwate baddemu bagende bantulugunye buto waliwo ekitongole ekibadde awo nkyakinoonya mbwongo bwange njagala nkibagambe manyi abasajja bonna ngenda balabisa kitongole ekyo bannange nkyerabidde nga baagala baddemu bankwata mazima ga katonda mu ggulu munnange katonda n'asaasira naye nga abamu kubali mu ekyo ba opponenti bange benvuganya nabo mu constituency bo bagirabye nga opportunity okubeera nga Sseggirinya bamusibye batandise n'okuteeka ebizindaalo mu constituency lwaki osanyukira mu nnaku ya munno bino ebyobufuzi bino nze ne wabukyenkya nga sina kifo kya bukulembeze Sseggirinya njasigala ku struggle mbabuulira mazima nze tajeti yange mwe baganda bange benvuganya nabo mu kalulu tajeti yange si kifo kya bwa MP tajeti yange ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kufuuka president wa Uganda ddako mwe tajeti yammwe mwagala bifo tajeti yammwe mwagala bifo mubimwagala nenze tajeti ya Sseggirinya Muhammad kyovala bakaluwa kange nkanoonya 10% nenoonya akaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu 90% lwaki because njagala Robert Kyagulanyi Ssentamu abere president w'eggwanga Uganda kyensinga nze Sseggirinya okulwanirira kyensinga okwetaaga nebo tajeti yaabwe banoonya bifo kyovala bwe balabye nga ngudde mu mbeera eno bansibye ne bagufuula omudido kiwedde bagenze babulira buli omu nga Sseggirinya bw'atagenda kudda oyo yawedde oyo fayiro ziri bbiri nga ne fayiro ebbiri be bazoogerera kanu imagine nga ne fayiro ebbiri be bazoogerera alina fayiro bbiri fayiro ey'okubiri munaye katonda nga bw'omumanyi bw'atalyanguzi era Sseggirinya nendusimattuka nga sikwatiddwa because babadde baagala banteekeko fayiro ey'okubiri era Sseggirinya at least nkoleki nvundire mu komera mbubbo banoonya akalulu mbubbo bakawangule era babalangirire nti beba MP bakawempe North Constituency ne munnange nga bwomanyi timu yange erwanye nnyo bambi mwe bali nnyo mwe bali ddala mwenna abayimiridde nange abantu ba social media thank you so much my sister Rebecca Agaba thank you so much Apollo webale nnyo Martini abantu abayimiridde nange mwenna mwebale nnyo mwebali ddala media houses mwebale nnyo mwebali ddala kuba kamera awo zibaddewo mumanyi lwaki kamera zibadde nnyingi nnyo ku kooti awo ejjinja kamera zibadde nnyingi buli kamera ebaddewo lwaki babadde bamaze dda okubategeeza wagenda kuba oli arrest after my release nga tiimu eri awo enninze enkwate eri awo badde bagala kukola li arrest that's why mulabye nga kamera zibaddewo nnyingi nnyo naye nga bambi bannamawulire mwenna mwebale abantu mwenna abasobodde okubeera nga mutambuza message buli wantu wonna ne mugafuli Sseggirinya Muhammad mwe munwaniride ghetto speaker mwebale nnyo mwe munwaniride muyimiridde nange mu mbeera yonna nebaza president wa Uganda ddako Robert Kyagulanyi Ssentamu abaddewo mu mbeera yonna bwe twali mu komera nga bambi atugumya natuga Sseggirinya mugume tewali kitaggwa nze nkogedde mu komera mu nnengeragano gonna magumba gayimiridde nga nyina ebirowoozo nga ntulugunyizibwa ebikunga bikuluma amazima gana mugulu kati ate kwogatta ba opponent bojjirabanga advantage tolabanga mu kintu kino nga advantage nti kati Sseggirinya bamukutte nti gwogenda wangula ow'emupi nedda mbagambye main issue yange oba my main goal si kuwangula bwa MP my main goal is Robert Kyagulanyi Ssentamu to become the president of the Republic of Uganda kyekinwanya era nze tebankwata nti ndi mu constituency yange noonya kalulu bankwata ndi ku struggle ey'okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tumujja mikono gy'abasajja akomewo ayingire field
atandika okutambuza n'okwata Sseggirinya ng'omubbi naye abasajja abakubya abantu bafa amasasi emisana tuku ng'ensi eraba nga bajjira mu motoka eza ambulance nga bajjira ku patulo za poliisi nga bali muleeya bo tewali muntu n'omu yenna gwe baakutte naye n'okwata Sseggirinya ng'omubbi naye abasajja abassa abantu baffe eyo namba gye boogera bagamba 45 naye tebayinza kubanga bali 45 bokka mbabuulya mazima buli gavumenti lwegamba nti bali 45 tebaba abo bokka baba basingamu naye aba basajja tewali n'omu yenna gwe twalengedde nga bamukutte nga bwe bakutte Sseggirinya naye n'ompisa bumpisa bwetyo munkuba bwetyo ey'okutulugunyizibwa ne munkoona buli wamu bangambye ne Fred Lumbuye mugana nga nwaniriddde nnyo webale ddala buli muntu yenna nwaniriddde webale nnyo webalire ddala mwenna mbeebaza abantu ba online pages nebaza media houses zonna NBS NTV ndoza bebakwata ne ka video yako nga bankwata because kiri ekibwatukire ekyagwawo kyali kizibu nnyo munnamawulire yenna okubeera nga akapuchalinga ekyali kigenda mu maaso kubanga n'abamawulire abamu basooka kudduka mbabuulira bali abasajja enzija gye bajjamu bajjanga batujju bajjanga batemu bajjanga bakifeesi kati buli muntu yenna yasooka kwekanga buli muntu yenna yasooka kudduka eyali awo ng'agamba nti ke batutte Sseggirinya bati oba bano nanze batuteeka mu fiya batuteeka mu embeera gy'otalabanga amazima ga Katonda mu ggulu ne bakwata essimu zange ne bazibba bwe manga Sseggirinya nnyina omusango ate essimu obubba zaaki lwaki essimu zange mwazibbye mugambye nnyina omusango era omusango Sseggirinya kangende nennyonnyoleko ate essimu zange ne muzibba essimu zange mwabbye zaaki zo zazizza musango gwaki Sseggirinya nze nanyini simu munkuta ate simba muzaaga zaaki nozimpa baganye era kyenkoze mazo ngera kola replacement nfunira yini endala bambi abali eyo abo bonkubidde kasimu ngerinnya lyo ningamu nesu kutegedde nsonyiwa munange simu sikyalina kati contact neki nemu sikyalina contact kangave angambe the number pin diruku namba yeyo bobango oyagala kunterako kantu sobola okuzaako essimu zange bambi webale nnyo balidda essimu zange zonna bazitutte era batandaba ku WhatsApp embeera bwetyo Sseggirinya bweri munnange abasajja tebadde baagala badde mbankwate mulundi ogwokubiri naye nebaza mwenna abambeereddewo mwenna abayimiridde nange Sseggirinya nembanga nsobodde okubeera nga nfuluma akaduukulu enkya njagendako for medical examination kubanga bwe baali bankwata wali nawulira empisibwa gye nayisibwamu nga omanya abasajja abo nawulira ng'omw alina ekintu kyantaddeko ndowooza okubanga bayinza okuba balina kye banfumita so ngenda genda for medical examination bankebere balabe oba Sseggirinya tebantuusaako mbeera yonna nzibu jjukira ne kale akaduukulu ke mbadde mbeeramu ak'ennalufeenya ennaku ze nakamalamu 2 nga mbeeramu bwomu ennaku 2 naye nga Sseggirinya nkabeeramu bwomu katomanya bayinza okujja ekiro ne bateekamu kalifomu ne weebaka ne bakola ekikyamu so nnyina okgenda for medical examination bankebere balabe oba sirinaamu mbeera yonna ndala oba kintu kyonna kye bakoze eki kye bantuusizzaako so embeera bwetyo bwe yabadde Sseggirinya finally nemba nga nsobodde okufuluma akaduukulu era kati ndi bweru era mbabuulira amazima ga Katonda mu ggulu lunaku olw'enkya nga mumanyi Sseggirinya bwe sizikiza era ngenda kujoyininga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu mu field ngenda kujoyininga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu mu field aba basajja bali bankwata nga bateekawo embeera lwaki tewesonyiwa Kyagulanyi bakuwa kaadi nononya akaluko polisi n'ebitongole by'ebyokwerinda mutandika ddi okubeera nga mwe mutusalirawo kye tulina okukola eyampa kaadi oba abakola enteekateeka empa kaadi bakama bange era bentambula nabo okulaba nga tebafuuka ba pulezidenti ba Uganda abaddako naye omuntu okutandika okukuteerawo embeera saba aba basajja b'ennalufeenya bwe bantwaliri nga bankozesa statement wafuna kaadi lwaki tobeera mu kaluko ebintu bya Kyagulanyi byagazaaki era natunulira omusajja ng'obusungu bwe nnina nga mpulira njagala mupa kya luyi nene ngamba olaba nkubye nga sirina kye mbakoze olwo singa mpa ky'omusajja ono oluyi
wallahi ngo musajja mpuli njagala mu kubaluyi era gatubugumaka omusajja ye yava ekibuli eyajja ne file ey'okubiri gye bagamba mbu simanya 219 nazze emisango kate mupacho oluyimba bulira mazima kate mupacho oluyi era singa nalina waawo abantu nga 2 3 bana bendi nabo wallahi musajja nalinja mupacho oluyi ambuuza mbubampa kadi lwaki sibera mu constituency yange nzunga banda beno nzunga enkya njoyininga mukama wange mu field enkya mukama wange ngenda kumujoyininga buterevu mu field tujja kulwana nammwe paka nga tubawangudde bino bya mutuyisaamu nene embeera gye tuyitamu ate kasamwe ngambye kasana tegedde nti ekyo kibaluma kasana tegedde nti update zibaluma kasana tegedde nti okubeera ne mukama wange mu field kibaluma ate kyampadde buwimaanyi mutuuke n'okunsalirawo basajja mmwe mutuuke n'okunsalirawo mubakuwa kaadi ne lwaki tobeera mu constituency yo nobango mbu kati omusirikale omwe era ekyo kyanyiiza nnyo na ozunga eno ozunga eri bikwatirako wa gwe afande we Nalufeenya nkimanyi kuoli kubanga mubeerako bikukwatirako wa nzo kubeera nga ntambula ne Kyagulanyi mu field tekina kye kikwatirako mbubeera mu constituency kati ongama mbere mu constituency gonsalirawo kyekyo kukola kwaka abasirikale bonna abantu abandi badde nani partisan bafuka ba NRM kye kisinga okuneewunyisa waliwo omusirikale omu akatisagirinya mukama waffe abadde ayagala ayogereko naawe tukute nembagamba saagala bwe mbaga nyina omusango gwe nakoze let me face the law bwe mbaga nyina omusango gwe nakoze mbu mukama waffe ayagala ayogereko naawe tukute nabagamba temute oyo omusajja namuvuma ekigambo nanyiiga Segirinya mbu waliwo mukama waffe tebamwogera waliwo mukama waffe abadde ayagala ayogereko naawe ku ssimu tukuwe police bond nembagamba nti nembagamba nze Segirinya temumpa ssimu yonna mukama wange manyogu bamuyita Robert Kyagulanyi Sentamu mbunga byagala mbu binteeke ku ssimu simane boss waabyo mbu bampe police bond nengamba saagala police bond Segirinya bwe manyina kye nakoze muntwale mu kooti amateeka ganvunaane era kyovula byanyiiga ne bintwala mu kooti saawa 2 ez'ekiro basajja mu mwenna nabamaaki nze mwenna manyi bulungi nnyo gwe basajja mu ababiri mmwe mumanyi bulungi nnyo osi side we Nalufeenya ne osi regional side we Nalufeenya abantwala mu kooti saawa 2 olwokuba nagaana okwogera ku ssimu ne bakama bammwe mbuyogera ne bakama baffe mbu tukuwe police bond nengamba Segirinya mbanna nyina omusango gwe nakoze amateeka gankoleko bwe nyina omusango gwe nakoze olwonga n'ekyaye ntulugunyiziddwa eri mbonyebonye eno ntulugunyiziddwa bajja batandika okunzanyira ku bwongo mbu bampe police bond nembagamba manyina kye nakoze kati olw'ennugu ng'ebakutte nganye okwogera n'oyo simanyi gwe baali bampa ku ssimu gwe nali simanyi bantwala mu kooti essaawa 2 ez'ekiro nga kye banoonya ŋŋaane okufuna beyiro neŋŋuma neŋŋamba nti Segirinya kaŋŋume nga baagala batandika okunkozesa ensobi era abaana baffe mwebeereremu mbabuulira mazima bajja kukwata bakutuuseeyo batandika okuzannyira ku bwongo bakugambe kola bwoti tokkirizanga abo balabe ba sitaani era Segirinya okugaana kwange n'okubeera omuvumu neŋŋamba nedda bwe mba nyina kye nakoze amateeka ganvunaane Segirinya mateeka ganvunaane neŋŋenda mu Kaduukulu ebugembe nembeerayo bikune binnuma nembonaabona nembeera mu mbeera yonna kakati era banenzi kyobula neewuunya poliisi n'amagye nammwe abasajja be Nalufeenya mutandika mutya okunegotiatinga omuntu omusibe nga mumukonekitinga ate ku ewantu gy'atajja mutandise olwafuuse babbulooka Segirinya twagala okuwa police bond naye twagala oyogereko ne mukama waffe era nababuulirirawo ne bagamba nti bwe mba nnyina kye nakoze Segirinya muntwala amateeka ganvunaani sijja kwogera na muntu n'omu nga mumumpa kuki ani gwe mwali mumpa mbunjogere naye ani gwe mwali mumpa nagaana omuwuliriza
nedda akati munnaye ngabo obimanyi nga nyina obusungu Sseggirinya kamange bamukubye bankubidde obwerere nga sina musango olwo omuntu lwakwata noga nti bannaye nze mbadde numbi abasajja bano ne bankwatira bwerere bantulugunyiza bankubye Wama Angel Semwezo gani can you confirm nti the number you give us is working enamba eyo gyentadde wansi erimanya ga Kasaga Bosco bobo ina akantu koyagala okunteerako tewali mutawaana kantereko kantereko tewali mutawaana bambi mwebale nnyo mwebalire ddala enkyanso olw'okuzzaako amasimu gange munnange olwo batandise okunegotiatinga banegotiatinga Sseggirinya era abaana baffe mbabuulira mazima tebakwatanga ne batandika okuteeka mu mbeera kakati katukusonyiwe wano okole bwoti abo sitaani tebabeesembereza era nze Sseggirinya neŋŋaana kati ennugu bw'ebikwata bintwala ekiro mu kooti ssaawa 2 omulamuzi ajjira ku ttooki agamba Sseggirinya Muhammad tetugenda muwaki tetugenda nga bagaana okumpa ki bagaana okumpa beyiro ekiro neŋŋamba nti ye yadde muganye okujimpa naye nja kubeera mugumu ate ndi mukambwe nnyo am more determined than before ndi mukambwe nnyo mbabuulira mazima ndi mukambwe nnyo ku mpisa gye mwampisizaamu ku ntulugunya gye mwantulugunyizaamu ate nategedde nti Sseggirinya amusaamu bode nategedde kubanga olaba bana basajja okumanya batidde bayina emmundu bayina tanka bayina tiyagasi naye batya obutya ebigambo byetwogera babitya batya obuti ebigambo byetwogera bino Sseggirinya ebigambo byetwogera wano babitya wala nge Sseggirinya bike yafulu ebisajja ebinzo kutusaako bulawa banzite that's why bw'osirika ofa ne bw'oyogera ofa ne bwe banzita nze kasamba buulidde ti embeera yali bweti security organize zituuka ddi okutandika okunegotiatinga n'omuntu yogera n'ono tukuwe bondi awo Sseggirinya nagaanawo amazima ga Katonda mu ggulu awo nagaanawo era mbanga munoonya bye mukozesa Sseggirinya siriimu era nabagamba ŋŋaanyi nambuulira open ne mugamba afande kati otuuka ddi ani gwompa ku ssimu ne mukaliramu ne mugamba ani gwompa ku ssimu ani ngeno kulanga yebuza mbadde ensaaga abazi just joking mbadde nkupima ndabe ndoza olengera abasajja abo bwe batulaba balowooza ffenna tuli cheap bwe batulaba balowooza basobola okukozesa mayindi yaffe munnange ffe abamu twayingira mu tozina kyosobola kumpa kyenkanankana struggle toyina kyosobola kunkozesa kunzanyira ku bwongo nze Sseggirinya ndi kyendi lw'amaanyi g'abantu ndi kyendi lw'amaanyi g'abantu without people power Sseggirinya singa siriwo nze ndi kyendi lw'amaanyi g'abantu nze abantu bano benzize entambula nabo be banwanirira Sseggirinya nemba nga nze NUP flag bearer wa Kawempe North nyinza kusasula ki abantu nyinza basasula ki kiki nyinza okukolera abantu kiki abantu abanwanira ne bagamba nti Sseggirinya kadi abeere nayo mutandiso mbu munzanyire ku bwongo mugende munonye bali abantu abali cheap temukiddangamu osi side owe na Rufenya ne regional side owe na Rufenya watch out era nababuulira ne magana nti wenzirirayo ekyo kyonna kibabuulira openire kyovala bafuna obusungu ne bantwala ekiro mu kooti esaawa 2 can you imagine saawa 2 otwalayo omuntu mu kooti I'm not up at all sobola kusirika oba munzite naye nga abantu mbabuulidde kiki ekiri ku ground ne byemukola ate n'abaana baffe baba bakutte mwebereremu aba basajja tebalina kye basobola kukuyamba okujjako okwagala okukozesa obukozesa tebalina kye basobola kukuyamba bw'obanga oli mu struggle beera mu struggle kubuulira mazima bw'obanga oyagala bakozesa omutwe gwo n'okkiriza bagukozese tebalina kye basobola kukuyamba abo abasajja banaku ze mbadde mbalaba wali mbadde mbatunuulira wali ne mbatunuulira nti n'olaba akugamba ayagala okukozesa obwongo bwo ayagala okugamba kakati katukuwono tukusonyiwe ku ssimu ng'olengera n'emimwa gyatise n'enjala emuluma naye yakugamba mbu agenda kuwa omuntu oyogere naye mbu bakuwe police bond enyambe kati sivuddeeyo nga sina maanyi gammwe nvuddeyo lw'amaanyi g'abantu nvuddeyo lw'amaanyi g'abalooya abazze ne bayimirira nange mbabuulira mazima nvuddeyo lw'ekyo
kuyimirira n'amaanyi g'abantu nvuddeyo lwa balooya abanwaniride nolwekyo sijja kukangibwa kati ate ndi mukambwe nnyo. Wama, thank you so much. Sendagire Abudu enamba wama yiyo nagitadde waawo eri pinned down kanjikuwe Sendagire. Nolwekyo munnange embeera bwetyo bwebadde abasajja abo nemba simatuka kati olw'ennugu olw'okubanga banninako obusungu tobulabanga babadde baagala badde mbankwatirawo mu kooti wennyini nga bakanyimbula baddemu bankwate ne munnange basanze ttiimu yange naye listed bwe mbanga nyina fayiro ey'okubiri nga bwe mukyogera nti muyina fayiro ey'okubiri omusawo gwe najja munsamoninge nyina office ku sitewolo muweereze samanizi nja kujja mu kooti mu mirembe ne lwaki omuntu omugwira bugwizi lwaki omuntu omukwatanga omubbi ne muntulugunya ne munsambasamba ne munninyalinnya ne ngenda mu pulizoni lwammwe omuntu alina omusango lwaki omukwatanga omubbi lwaki munkwatanga omubbi munsambye munninyerinye muntulugunyiza munkoze buli kintu kyonna ndi munyiivu nnyo Seggirinya ku mulundi guno sikolanga kola yivu nga ndi munyiivu nga olunaku olwaleero ndi munyiivu Seggirinya nti omuntu alina office kabe mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu alina office bwe mba mulina kyemwagala ajja nnyonnyole mumusamoninge enamba ereeta mannya Kasagga John Bosco Katumba enamba ereeta mannya Kasagga John Bosco mumusamoninge mumuyite munange wakoze kino jangu wennyonnyoleko nkwate samanize mumpadde ne balooya bange nzije nabo nene ogwira omuntu ngalinga bbye mbabulya mazima ku makyadde bandeeta mu kooti wonna we tuyisa abantu badde bamanyi nti ono waba teyasse muntu yabbye kumanyi okuleeta omusajja bandeetedde ku mpingu bwe bati nempulya amaziga gaagala kumpitamu nenga nti naye eno ye struggle gye tuyitamu bujja kukyenkya bino nga tubyogerako nga lufumo bijja kukyenkya bino nga tebiriiwo nga Uganda ekyuse nga Uganda ekulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu mbabuulira mazima tewali kitasoboka bino byonna bye tuyitamu nze mmanyi Seggirinya bya kaseera buseera but with the time mbabuulira mazima with the time Katonda ono atali anguzi Katonda ono our people power nabaga Katonda our people power teyebaka mbazibuulira mazima tujja kuwangula because mukama waffe atukulembedde mu struggle ali determined naffe bakulembedde mu struggle tuli determined tujja kuwangula mbabuulira mazima nolwekyo nebaza bambi mwenna abayimiridde nange mwebale nnyo mwebalire ddala social media fraternity thank you so much mwebale kuyimirira nange mwebale kunnwanirira mwebale kumbeereramu mu kaseera kembaddemu ak'okutulugunyizibwa mu kaseera kembaddemu nga embeera si nnungi ne muyimirira nange bambi mwebale nnyo mwebalire ddala saba Katonda abasasule mu sera abantu ba social media thank you so much mutaddewo pressure mutaddewo tabo nenwanirirwa media houses zonna nga sisosodde bambi mwebale nnyo mwebalire ddala ate ntuusa okusaasira kwange eri abo abafiiriddwako abantu baabwe gavumenti eno beyakubya amasasi in broad daylight ng'ensi eraba era bwe mbanga munnyongerako fayiro mugyongereko abo abantu battiddwa gavumenti yene ye Uganda yeyabasse omuntu atalina mmundu omuntu atalina kasaali omuntu atalina jjambiya omuntu atalina jjinja lwaki omukuba essasi omuntu alina emmundu goyinza okugamba nti kamukonfrontinge n'emmundu naye omuntu atalina jjinja bambi famire ezafiiriddwako abantu bammwe ekibi nnyo mbeera eyo yansanze mu kkomera ebugembe nga nange mwendi omwo ne banga Seggirinya abantu bambi baafudde ennaku n'ennuma naku n'enkwata
bambi sowi kitalo nnyo kitalo ddala tusaba emyoyo gy'abagenzi Mukama Katonda agiramuze kisa bwe tunaba twambadde engule abo bamu ku bazira baffe be tujja okgenda tuteekeko ebimuli be tujja okgenda tukyalire famire zaabwe tebona nabagamba Segirinya njagala okukola omukeya center lwaki njagala nnyo okukola omukeya center tikati abo bafiiriddwa abantu baabwe babadde balina zi families ze balabirira badde balina abaana kati Segirinya nga nkwata abaana abo families ezo zibalese ngamba twala wali mu omukeya center yaffe nga tubalabirira bambi era bwe naba nteredde bulungi family ezo zonna buli family yonna ngenda kuginoonya ng'enkola yaffe Segirinya bwe zeetambula ngenda kuginoonya tulabe nga tuyimira ne families ezo twongere okubagumya akaseera kana kazibuke balimu babe bagumu Katonda bwa yawa era yajjawo gavumenti olwokuba nti yagala kubeera mu ntebe ebyo byetandise okukola omuntu atalina mundu kyekinuma Segirinya olaba confrontinga bwoti omuntu atalina mundu olwo omuntu alina mundu ng'akedde ng'agiina bwati oyinza mu confrontinga otya naye omuntu atalina emikono emyerere waliwo omukazi gwe bakuba amasasi omukazi asavinga emmere yali akutte puleti bwati asala kkubo amaze okuwa abakiraya nti emmere asala kkubo azzaayo masuwaani ewa boosi we n'essente ze bamusasudde ne mukuba essasi wano kubbiri bangambye bakubye omubazi essasi kubbiri that's my area of jurisdiction ya Kawempe North nze ntwalawo ne bakuba omwana waffe essasi n'afa can you imagine nolwekyo ngenda kukola enteekateeka okulanga family ezo tugenda zikyalirako mpola bambi tuyimirire nabo mu kaseera kano ak'obuzibu ke tulimu ate manyi balese abaana abato nja kukola ekisoboka okulanga tubanoonyeza bubbasali zibasome with time nga twambadde engule nga Robert Kyagulanyi Ssentamu afuuse president w'eggwanga Uganda mbabuulira ffe tugenda kubeeranga mu M7 yalwanira eruweero naye amazima gakanamugula abantu beruweero yabeerabira abafiirwa abantu baabwe abafiirwa ente zaabwe abafiirwa ensolo zaabwe fe government ya M7 yatugumbudde abantu abo abafudde because be bali answerable ku muntu mbabuulira mazima era kye tugenda okukola family zaabwe tugenda zikyalira ku mumanyi Segirinya bwe manjogedde ekintu nkitegeeza era nkisimbako amannyo mbagambye mu kaduukulu gye nabadde ndeseeyo abasibe 14 era abo abasibe 14 ngenda balwanira nabo bafulume namba yabwe ngifunye list yabwe ngifunye amanya gonna ngafunye tugenda balwanira nabo baveeyo era bwe mbadde eri mu kaduukulu ne banga Segirinya muno naffe totuleka wano nga bw'ofulumye naffe tulwanire tufulume bambi abasibe mwenna abali mu kkomera eri Bugembe abakwatiddwa mu bintu bino ebya struggle yaffe ey'okulaba nga twambala engule sinza baleka mu kkomera kuba nvuddeyo abamu nga bakaaba kale Segirinya gw'obadde otugumya kati nange nga bwe nali nalufeenya nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu aŋŋumya munange era kyekibadde nange Bugembe nga bambi abaana abakwatibwa mbagumya ne bagamba mugume tewali kitaggwa ate bwe nfuluma wano namwe sigenda balekerera list yabwe nzize nayo era mazo gikwasa balooya kyengenda okukola Segirinya kwe kulanga tukola follow up abaana abo bonna babenga bafuluma bangambye Ekirinnya naye wali abaana baffe kinakyo tugenda kikolako kulanga abaana abo abali Ekirinnya bafuluma bave mu kaduukulu kubanga bakwatibwa bwereere misango gye babateekako misango gyonna mipaatike miyiyeyiye nolwekyo enteekateeka Segirinya mu ekyo mumanyi era mbagambye abaana abo nzoke mulaba nfulumye nammwe mugenda fuluma era process y'abaana baffe bonna bali mu kaduukulu kulanga bava mu kkomera tuli mugikolako nga NUP tulina enkola etali mu bantu balala mbabuulya mazima kino ekintu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yakitusigamu ate tukitambuliddemu ebbanga ffe tetuleka muntu mu kaduukulu mukiwulya tetuleka muntu mu kaduukulu ekyo NUP ffe kaffe tukirina tetuleka muntu mu kaduukulu era ne bali abapolisi y'Ebugembe abakomera ly'Ebugembe bange kale katulabe ne mbagamba Segirinya mundaba wano abo abaana tugenda kulwana bafulume era mujja kulaba ngamba jjeyo bonna mbabuulira mazima kansabe Katonda natuwe bulamu bwokka kuba process tugitandiseeko olwaleero paka abaana bafaabo nga bavuddeyo bambi baddeyo mbenganda zaabwe kubanga tebalina musango kati mulimu omuvubuka omu waliwo omuvubuka omu kandeteka amannya
bambi waliwo nvubuka omu bamuyita Mutesi bambi angambye Mr. Update naleka mukyala wange nga agenda kuzaala ali lubuto agenda kuzaala mwezi guno gwe tulimu ng'ennaku z'omwezi ndowooza angambye 3 naku z'omwezi 3 guno omwezi agenda kuzaala nyamba okwasaganya Sseggirinya ate si oba omugulira ku bugoye bw'omwana oba omuntu alira mu ddwaliro azaale ne mugaate weeraliikirira muganda wange ekyo ngenda kukikolako era oyo nvuddeyo nga ngambye nti bwonkolera ekyo n'obusibe tebujja kunyiga kuba mbadde wano mukomera saamulekera yadde 10 saamulekera yadde obugoye budde bwonna olubuto asumulukuka ne mugamba ntotya ekyo ngenda kukikwasaganya era bwenfulumya akaduukulu nga Sseggirinya ndi mu mbeera mbi ng'essimu zange baaziwamba mbadde nyina emitwalo 5 ejo nagisigaza nagikuuma ku nsawo nensoka nemperezaako mukyala we emitwalo 3 nemugamba nti maama w'abaana sente ezo nze nzikuwadde baawo mbadde naye mukomera naye zikuyambe bambi omwana ono bamukwatidde Bugembe gye bamukwatidde bamukwata awanise omukono bw'ati agamba nti fuli Kyagulanyi kuwanika buwanisibwa oti mukono nga talina kyakutte kyonna bambi ne bamusiba ne mbaweereza emitwalo 3 era omukazi angambye n'enjala ebadde egenda kunzitira mu nnyumba ali lubuto talina kyakulya ekyo nemba nga nkikwasaganyizza omwana omulala bamuyita Talemwa Samweri Basereka oyo naye noza bambi mulengera Talemwa Samweri Basereka naye ampadde famire ye one bamukutte nga tayina buyambi bwonna ennyumba mpangise biki era naye mugambye totya ngenda kukikwasaganya so ensonga zonna ngenda kubeera nga nzikwasaganya mpola baana abo mbadde nabo mukomera nga bwe mbagumya nabo bwe bangumya era mbasuubiza ne mbagamba nja bikwasaganya mu NUP government oba mu NUP fraternity nze minister wa disaster preparedness ensonga ezo nja zikwasaganya naye asinze okunkabya amaziga ye mwana ono yasinze okunkabya amaziga angambye Sseggirinya kyala wange bambi asumulukanga 3 nyamba buyambi era ekyo nenkitandika kunga mmanyi Sseggirinya enkola yange nga mumanyi enkola yange so embeera bwete bweri katusabe ne bana abaana baffe abali 14 abali mukomera eri Bugembe tubenga tubajjayo mu ward 1 mulimu abaana 7 ne ward 2 mulimu abaana 7 be baana 14 Bugembe ina ward 2 ina ward 1 ne ward 2 kati nze mbadde mu ward 1 mulimu abaana 10 mulimu 7 ne muli 7 era abaana bo tugenda Rwanda bambi baveeyo kati waliwo omulala gwe twali naye mu kaduukulu kamu akenda Lufeenya nze naye actually nga era yali mu kaduukulu kamu ne Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu omwana oyo bamuyita Yigoba Samweri omwana oyo bamukwata ne bamukuba yena ajudde ebinubule byonna ajudde ebinubule yonna era kati one njagala kukola ekisoboka ndabenga njogeraganya n'abakwatibwako bambi abenga asobola okufuna medication okulabanga asobola okubeera nga atereera nupu agambye Sseggirinya ngena kusindikira emitwalo 5 bambi we bali nnyo bali eddala era obozi sindise mba nkwasaganya ne famire bambi tubenga tusobola okubeera nga abaana abo tubayambako mbadde nabo mukomera sisobola kubalekamu nga atenze Sseggirinya nvuddeyo kuba abatulwanyisa bajja kikozesa ng'ekyokulwanyisa abakulu bwe bavaayo nga balekayo abato ate nga Sseggirinya eyo si nkola yange nupu thank you so much enamba yeeyo eri 0709556589 erimanya ga Bosco Kasagga koweerezaako ba John Bosco Kasagga koweerezaako kabakatuuka baagala kikozesa ng'ekyokulwanyisa Sseggirinya bo bafuluma Sseggirinya bo bafuluma naye bakulu ne basigalayo ekyo baagala kikozesa ng'ekyokulwanyisa mu NUP bwetyo si bwe tukola bw'ofuluma ate ng'olwanirira banno kati nga bwenfulumye abo abaana baffe nabo ngenda balwanira inshallah bagenda kufuluma ate Sseggirinya mumanyi ekintu ze manyi kyogedde mba nkitegeeza
bagenda kufuluma because tebalina musango lwaki babakwata ekyabakwasa kugamba nti Kyagulanyi president wa Uganda ddako ekyabakwasa kwebereramu era ngenda kubeera ngamba kwasaganya bulungi nnyo mbagumiza family zonna nzifunye no list ndo za mugirengera zonna nzifunye bulungi nnyo bonna ngenda kulanga family zaabwe nzikwasaganya mpola tulabe nga tusobola ekintu kino kubeera nga tukitambuza because kyembeetagamu tibayi bwe baba tuuse mu kooti ate baba beetagayo basulities kati ekyo kyengenda okwasaganya ne family zaabwe tulabe nga bavaayo mu ngeri emu oba endala ono w'omukyalo ow'olubuto ye namu ofanji muwadde mukyala nja muno naye waka mutwale azaale bulungi nnyo ogoye bw'omwana Segirinya ngenda kubugula nabiki byonna era ngenda bikwasaganya newankubadde nga wanazaalira bbaawe tujja kuba tumugyeyo naye bambi bbaawe ajja kuba talina kikola kisobola kubeera nga kimuyamba mwana ono bamukubye nnyo ate ne bamuggalira kyobola bana basajja tebalina kisa bannange mbabuulira mazima basajja bano tebalina kisa owooti omuntu ebibonerezo bibiri omukubye beyond repair ate omuggalidde ali mukomera atonnya musaayi nenga bwe babuuza bamukubidde ki teri nsonga gye basobola kuwa wabula bagamba ekyamukubiza kuwagira Kyagulanyi so kumigimu ku misango kati egiri mu ggwanga Uganda bwewagira Kyagulanyi oboziza omusango kitegeeza ffenna mugenda tusiba era nze okubanga kuwagira Kyagulanyi kitusibya ndowooza nze temwandi ntadde mbabuulira mazima kubanga obwagazi bwa Kyagulanyi buli lukya bweyongerako bweyongezi Segirinya buli lukya bweyongerako bweyongezi bambi mugana nge Senkungu Peter webale nnyo webalire ddala ongambye Rocket Band ejje amusending yusa mukama ne Segirinya kakuyambe amina bweyongerako bweyongezi buli lukya so ono ye offer yonna ngenda gikola bambi mugumiza abaddaako abanga ali mulinga ga Segirinya mukyala wange lubuto luyinza omutabukira nga namutwala mu ddwaliro tewali neighborhood je ninanye ba NRM bajja kusanyuka busanyusi ne mugamba guma byonna ngenda bikwasaganya era mukyala we maze okwogera naye buli kimu ngenda kubeera nga Segirinya nkitambuza bulungi nnyo era mujja kundaba wano nga nkutte motoka yaffe yakigudde wani mukyala munone yewaka obugoye mbugule mutwale mu ddwaliro biru y'eddwaliro Mr. Update ngisasule muzze waka bawaka kanomutima kubanga ekibadde kimukabya amaziga ngolaba ebiwundu byalina takyabiwulira nenga agamba nange Segirinya okumutima gwange omuntu gwe bayita Kyagulanyi tusobola kumujja kubanga mwagala era emiggo gino gyonna baginkubye yadde baginkubye naye sina kyakola kubanga oli mwagala naye ate nyina wakazibu Mr. Update konze kazibu ki bambi mukyala wange bagenda kunsekerera awe no bawudu je ninanye ya NRM kati tugenda ba challenge ngaba ba NRM ngenda twale motoka afe kigudde wani tujeyo mulwadde Segirinya muteke mu motoka muvuge mutwala azalire mu ddwaliro ate lyatandizaliddemu muzze n'obugoye n'ebyokozesa byonna mataga mwana bikiwe na Segirinya byonna ka shopping ko nanka kole era nga bwenzize nkole ebbanga lyonna because mu NUP nze minister wa disaster preparedness so oyo mwana gwe bayita Mutesi bambi ne muleseyo enamba zezo sagala zibalaganyo kati waliwo omulala bamuyita mutawonga muzamiru naye bambi era alina obuzibu naye abungambye obuzibu bwe bamukwata ne mukumukwata bambi yaleka ate kale nti babanja naye nja kimaliriza mugeye totya naye yadde babanja tugenda kujjayo ate ndere ntumusasule fe mu NUP bwe tukola abantu baffe ebyo nabyo nanja bikwasaganya Segirinya mpola kirungi bino bigenza okujjawo ng'ate n'omwezi gwange Segirinya gugenda guggwako ogw'omusaala kitegeeza ngenda kukwata akasaala kange akampeebwanga road councillor nkateeke mu department eyo ey'abaana bano bembadde nabo mu kkomera because abaana bano bagezezzaako nnyo okunkuuma mbadde mbeera mu kkomera nga Segirinya ebikubi nnuma bikine nga baŋŋumya baŋŋa Segirinya obanga osobola okwebaka weebake tojja biwulira kwegamba gundi eyo embeera eyo gye badde banteekamu mu kkomera nange kyennyina obbasasula kyekyo so eno embeera eno yo nja gikwasaganya temukitya nga nze Segirinya omusala gwange mukwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga nfulumya akaduukulu ogw'omwezi guno kagugende mu department eno ey'abaana bano bembadde nabo mu kkomera erimu bweriti nga tusula wamu
mukomera eriye Bugembe bwentyo bwensazeewo Segirinya nganze era mwene embeera sagala gwa ngambe nti tukwatizeeko njiwaddeyo nange nga offer ng'omusajja abadde mukomera ne bannange nange njagala nkwate ku kyange kyemmanyi nti kimmenya ke kasaala akange kagende mu department eno ey'okuyamba family z'abantu bano bambi basobole okumanya nti balina abantu ababafaako kuba baagala kikozesa nga kyakulwanyisa mbuffe tuvaayo bali ne basigala kati katukikozese naffe okukibakubisa nti ffe tetuleka muntu mu kkomera kyobola abaana baffe bakwata ekamunkya bonna twabajjayo mu kkomera gaali maanyi ga social media na NUP na mukama wange Robert Kyagulanyi Sentamu abaana bonna ntubajjayo mu kkomera buli muntu waffe ina gwe tufunako information nti bamukutte tumujjayo because tuna kaluko nake twagala kufiirwa nga NUP buli kaluko nakonna tukaagala buli kaluko nakonna ffe tukavaluinga that's why twetaaga abaana abo nga balamu kyovola twalumiddwa nnyo ne bana abaafudde kubanga abadde bawagizi baffe badde batwagala ne bafiiridde mu mbeera ya gavumenti ey'obulagajjavu okuba gavumenti eyagala okulemera mu ntebe egamba abantu ne bafa miliyoni yo neesigala mu ntebe manyi omuntu nga dictator ngali power angle ng'alina alowooza buyinza yagamba Segirinya ne bwafa guuni ne bwafa neesigala mu ntebe ne munaye ffenna enkomerero kufa otta munno olwaleero naye nkya ogenda kufa nze olwaleero munnengera ngenda kuyamba bano abaana naye leero nyambiddwa abantu nga nze ndi mu kaduukulu nga sobola kweyamba nga sobola kwerwanako nenyambibwa tiimu ebadde ebweru ebadde mbashami mu malende ebadde mba pastor muwanguzi tiimu ebadde mu bagundi ebadde mu bakanso Jofule ebadde mu ba honorable muwadanku nyingi ze nga ndi mukomera nange nyambiddwa buyambibwa kino kyokolera banno enkya bagenda kikolera gwe mbabuulira mazima enkya bagenda kikolera gwe mbadde nyimirirawo ku lw'abaana naye abaana bandaze nti nabo basobola okuyimirira nange mu mbeera eno abo abaana ba Sky Soldier bajja mu shiidi beetaddemu ssente ne bajja ne basula ejjinja nga bagamba nti katusula ejjinja tukere mu kooti ya Segirinya ebyo bye munsasudde byenzize enkola muŋŋeye Segirinya naye katumusasule ne muyimirira nange abo abaana oyinza bba waaki nange Segirinya ŋŋamba nti abaana be mbadde mbere nawo mu kkomera nga balina obuzibu ng'ate Segirinya nfuna omusaala ng'omukulembeze nange kana akatono akange kankaweeyo eri abaana abo be mbadde mbere nabo mu kkomera mu mwezi guno nga guggwako nange mmanyi nti eyo ye contribution yange gye ntadde ku baana be mbadde mbere nabo mu kkomera akawunga mu kkomera oli ke tubadde tulya tekabadde akawunga akabadde kalibwa abaana kabi baba wa chicken feeds baba wa pig feeds emmere embi njagala kukolayo offer y'obuwunga mbutwaleyo mu kkomera eryo mbutwale njagala kukolayo offer mbalabye bambi ebijanjaalo si birungi bye balya mbatwalireyo ebijanjaalo bannange bemade nabo mu kkomera bamanye nti bwe baatusiba wano ne Segirinya bwe yaddayo yamanya ennaku gye tulimu n'abaako kyatuleetera ekyo nvudde nakyo nga nkirina mu mayindi ti abaana bano be mbadde mbeera nabo ne twebaka ekiro yadde Segirinya mbadde nsula ebikubi nnuma biki naye nga bankuuma nga tebakkiriza muntu yenna kwagala kuntuusaako bulabe nga mbeeramu nabo nga basibe bannange naye nga bampolotekitinga nga bambi baŋŋamba weebake ebikuuwe oneebaka tebijja kuluma tojja biwulira nga bankuuma naye akawunga ke balya nga si kalungi nyina okukolayo ofa y'obuwunga mbutwaleyo Segirinya bamanye nti baatusibako wano ne Segirinya n'atulowoozaako mu kino blanketi betaaga bu blanketi sobola ogendeyo mu gundi ne shoppinga bu blanketi obwo obutono obwo babwetaaga b'ebikabwa ebisimagulu mbu batwalire kuba seminti we baneeteye bakikako babuulira mazima komera lirindira byeddene betaaga kapeti eyo nayo kapeti nayo ngenda gitwala njibatwalire ensi emanye nti baatusibako n'omusajja gwe bayita Segirinya Muhammad naye baatusibako naye alina kiyakola mu kkomera wano bambi Medi Kawoya thank you so much agambye Segirinya nange nkyanja kuwaayo akantu thank you so much enamba yeyo Medi Kawoya 0708 9565 8 enamba eyo erimanya ga Kasaga Bosco Medi Kawoya so yeyo offer nange gye ngenda okukola ku kkomera lye mbadde mbeeramu ne bannange nga abaana ne bamuwa emmere amazima gakana mugulu n'ali akawunga nga tekayita ku mumiro n'ali akawunga nze appetite ebadde yafa Segirinya nga ntuna butunuzi naye omwana bamuwa akawunga nga buli toosi gy'ateekayo anywerako tampeko z'amazzi 2 toosi eno gy'atadde mu kamwe esobole okukkirira mu lubuto
kawunga nga kabi amazima ga Katonda mu ggulu nga n'embizze esobola okulema okkalya nga kabi baana abo lwaki sibakyusizaako dayati olw'olumu ne mbagulireyo tuleza amagi nga ziizo ne mbagulireyo buwunga nga bubwe bijanjalo nga bibyo kyensobola obbasasula kubanga bwe tubadde tubeera mu kaduukulu nga be bamprotectinga nga be bankuuma nga bembeera nabo jukira abasirikale bagenze dda abapulisoni buli omu yagenze ne waliwo ttiimu gye mbadde embeera naye ey'abaana abo kyova olaba siyinza butabalwanira fuluma kaduukulu ate n'abalala mbadde embeeramu nabo siyinza kubeera nga sibako kye mbatwalira kubanga ekyo Katonda yakinteekamu mbadde embeera wali ne mpulira ng'ennaku enzita mbadde embeera wali mukomera ne mpulira ng'ennaku enzita nga mpulira njagala nnyambe naye nga sisobola nga nange ndi musibe nga mpulira obutima gungamba Segirinya abaana bano obayambye otya naye nga sisobola kubanga nange mbadde musibe nolwekyo yeeyo embeera ebaddewo mbeera nga si nnungi mbeera nga mbi naye Katonda wa buyinza finally Segirinya ndi bweru kati nako olw'enkya ate njagala kukola nteekateeka ejoyininga mukama wange mu field gyali ate nga bwe nkwasaganya n'ekyabaana abo okubeera nga bayimbula omumanyi Segirinya mirimu ngikola overlap bwembeera eno bwembeera eri n'abasirikale be Nalufeenya ekyo kibaluma era bangambye Segirinya tukulengera oli eno oli eri ne mmanya nti kitegeeza byenkola bibaluma kati ate amaanyi ne ganneeyongera bweyongezi kyova olaba ngenda kukyongera mu bwongezi maanyi kuba nategedde n'abasirikale be Nalufeenya kibaluma bwenkwasaganya ekya pulizoni bwenkwasaganya field ya mukama wange ate bwenkwasaganya ne constituency yange bambi mwebale nnyo mwebalire ddala nabambeereddemu saba mukama Katonda abasasule Katonda nsaba bawe kye musinga okwagala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale musule bulungi.